kasita munange otegeera ekisa kye kyosooka okuboneka nti ofuna n'emirembe mu mutima gwo ekisa nga eyinza okubula kyebanga ekoze mu myoyo gy'abantu mu myaka 5 ate nga enjiri erina n'obuyinza kubanga amaani gali mu kigambo ekyo ekyamuweebwa akoba nti yawulira maani yatandika okusaba kati mu kusaba okwo ate nga kulimu n'amaani Katonda mwe yamwetera omubuulizi w'enjiri ya Isa Masiyono okuva awo bangi ninze ali ku muzindaalo wano nga ni mwendi twamala okumweyungaku mu kisa kino kye yatulaga era yena ekyamulagibwa kati saawa eno tuli wano ku muzindaalo twogera ate nga aliyo era yena ayogera nido yayogeire olwabisekulu esande yabaire ku Bukedde TV wano ku saawa 3 ed'okunkyo nga bwe nabategeeza ninze ali ku lwange David Mukisa okubanga nteekateeka programu eno esobola okuboneka nti ekutuuka ku esaidi eyo bulungi ino ndakulamusaaku mwena abatuwuliriza nga musinziira ku bizindaalo eby'endawulo tidda kubimena maina muganda wange wano mununule naatera olumu okubita ku esaidi eyo kuba mumukubiraku mwamutegeeza ayezeena ndidi nti muliyo kale mwena abali mu byuma okuboneka nti amaloboozi gatuuka ku bantu abali mu bizindaalo bino batera kubita mu bibuga banange tubeeyanziza ino nga Victoria FM nti mwebala olw'omulimu gwe mukola kubanga ate mwongera mu Victoria okutuuka ku muntu olole muganda ifu mayanja nakubanga mbu muntu wa wansi ati batwete eno nebulanga awo wona mbitawo waliwo kinene ino ekizindaalo kale ababikozesa mwena mbala mwisaaku ino lunaku lwa balaza lunaku lulungi ino kubanga Katonda ng'olwemba bwe lutukobye Katonda yaida na kisa kye era abamusembeza bakoba ati tubairenga mu falampeni y'amateeka nga gatukalanga kumbe eriyo nowe ekisaaje okwida kale baalumuka misinde ababatategeera n'abakola ebyo umubuulizi w'enjiri byasobola okuboneka nti atwinonola ndakulamusaako omutume baba nkulamuisaaku ino awamu ni maama n'abamasiya mwena buli ayikuwuliriza iroboozi nate leero gurupu sininjeda WhatsApp eri abatufunira eyo ate abali ku mutimbagano wano buli awulira niwe gwena mwisaaku eino mu mutima ogukwenda we bali kunyweza kigambo kanje buterevu eri muganda wange mununule sebo karibu eri abatuwuliriza abali ewakitaka mbala mwisaaku ino bani naze webale nnyo mwagala Daudi olw'okuteekateeka programu eno twebaza Katonda atutambuziza n'emirembe olw'okusaba kw'omuweereza we omutume Christopher Besori Kaswabuli gwentwala omukisa okulamusaako kiseera kino baba nkulamusiza nnyo twebaza Katonda akukuumye era akuyisizza mu byonna emyaka egy'obuzaale bwo obukulu bwo gyakuwadde obuwangaazi ate era n'emyaka egy'okuweereza nagyo mingi nnyo twebaza Katonda akukuumye mu byombiriiri ebyo akuwadde obuwangaazi ate n'atabukuwa bwereere era nga bw'otera okwogera nti waliwo abantu bangi Mukama baawa obuwangaazi naye ng'ate mitawaana ery'ensi kati ng'abakulu abali mu Afghanistan tulina bano bakkoni n'abalala abali mu kategore eyo naye twebaza Katonda nti akuwadde obuwangaazi ate mu kukuwangaaza okwo ate mwe yakuweera n'obuweereza bw'okoze mu bwesigwa okutuusa olwaleero luno era ffe abatudde wano ng'abamu ku bibala ebivudde mu kuwaayo okwo kyetuva twebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna eyakutuma gye tuli ffe nga bannayuganda n'ensi yonna okutwalira wamu ssebo Mzee Kaswabuli tukulamusiza nnyo awamu ne maama waffe Saara maama w'amawanga amangi n'abaana ba Katonda mwenna abali mu Blessed Home tubatumidde nnyo nja kusooka okulamusaako muganda wange era n'abooluganda abali awo enanvunando obwomwagalwa Ndokero ssebo amaloboozi tugafunye era obubaka tubufunye obw'okuwummula kwa mukadde waffe nga ye maama w'omwagalwa Ndokero mwebale kusabira omukadde okuwangula ensi gwawulira ali eyo ffe bwebaza Katonda olw'okuwummuza omukadde ono tetunnakuwala ng'abatalina ssuubi era abooluganda abali awo kutandikira ku mwagalwa Ndokero mwebale kusabira mukadde kuwangula emitawaana gy'ensi agiwummudde kituukirire Bayibuli kyega nti balina omukisa abafu abafiira mu Mukama waffe okutanula leero weewaawo bw'ayogera omwoyo balyoka bawummule mu kutegana kwabwe kubanga ebikolwa bye bigenda nabo
kale twebaza Katonda mukadde waffe awumudde mitawana gy'ensi ffe abasigaddewo ffe twandisigadde mu nnaku so tusikunakuwalira oli wabula ffe okwesabira ffekka n'okwekaabira ffekka kuba ffe tukyali mitawana gy'ensi kale abooluganda mwenna abali mu kitundu awo abeetoolodde omubiri gwa mwannyinaffe bannange omutume abalamusizza nnyo era kimu kyokka ng'okuyigirizako bwe kuli kyabaagaliza kyekyo mubeere bagumu mu mitima gyammwe era essuubi lyammwe nga likyali linywevu tugenda eri mukama waffe mukadde waffe takyadda gye tuli wabula ffe tujja okgenda gy'ali ekyenjawulo kiseera buseera kale abali awo mwenna tubalamusizza nnyo abali enanvunaana awo n'abantu ba Katonda mwenna abali awo abatuwuliriza bannange tubaagaliza olukuŋŋaano olw'okwerekera mwannyinaffe n'emirembe wano nja kulamusaako abalangira n'abambejja bano okutandikira ku Samwiri obuyinza bwa Mukama ssebo nkutumidde nnyo mwannyinaffe Rebecca Obugonzi ali awo mu State House Entebbe tukulamusizza nnyo mukadde waffe webala omulimu gw'okuweereza mukyala wa His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni Mukama akuwa omukisa era akukuume nenamusaako omwagalwa Musa abesiga Mukama gwenna ate oli wali mu State House naye ate State Lodge Nakasero webale kuweereza omukulembeze w'eggwanga Mukama akuwa omukisa era akwongera amaanyi tukulamusizza nnyo ffe abali wano mu studio nenamusaako muganange Joshua Kaswabuli nkutumidde nnyo wonna wooli webale kubeera nti weekumidde mu kigambo kya Katonda ekyo ekyaweebwa kitaawo Mukama akutukumire ne famire yo yonna abali awo nenamusaako omulangiro nonna ali bunaayirayiiri naye mmanyi naye kati ali ku mutimbagano yatuuse dda Prince Azalia Musa Kaswabuli ssebo tukutumidde nnyo wonna wooli mu United Kingdom Mukama ayongere okutukuumira nenamusaako nate mwannyinaffe Mungu iko ali awo Kampala awo saidi z'Esseeta Mukono nyabo tukulamusa nnyo twebaza Mukama akukuumye era engalo ya Katonda eyongere okubeera wamu naawe nengenda newo mulangira ayitibwa Simeon Owen Kaswabuli kutumidde nnyo oli awo mu Kampala mbwate oli mukozi munne wa Daudi eno mu mizindaalo Kingdom FM tukulamusizza nnyo weebala okuweereza eggwanga olwo nno nensinkana muganda waffe ayitibwa Elisa Kaswabuli era awamu ne Elia Kaswabuli abo nno mbagasse kuba balongo Elia ye mukulu waayita eddakiika ziizo ne Elisa n'agoberera bane tubalamusizza nnyo Elia wonna woli tukutumidde nnyo mwagala Elisa tukwebaza olw'okwewaayo mu buvubuka bwo n'obanga oweereza omulimo gwa babawo nga Katonda bwe yamuyita weebale okutembeeta ssanduku y'endagaano eyo Mukama akwongera omukisa Mukama akugaziye Mukama akole buli ekyetaagisa mu bulamu bwo nga n'ekisinga obukulu ku nkomerero ya byonna kwe kusikira obulamu obutaggwaawo awamu ne famire yo tubatumidde nnyo olwo nno ne ntuuka ku mulangira Yusuf Kaswabuli ssebo nkulamusizza nnyo wonna wooli mu Blessed Home awo Mukama akukuume gwe wagamba nti baba awo koma awo tumala Mukama akukuume omwagala Yusufu ebigere nga binyweredde mu lugendo olw'obulamu obutaggwaawo n'abalala bangi nnyo abaana ba Katonda mwenna gye muli eyo tubatumidde nnyo naye nja kukoma kwabo waliwo bano abawulira enjiri bannange abafaayo okuwulira ate ne bakkiriza leero ninayo mwana muwala omu ali awo Buhemba Luwerere kiri mu Namayingo kyalo nabadde muwala mu Katoliki ayitibwa Ouma yasazeewo okukkiriza Mukama Faisa Masiya ng'awulira enjiri wano ku Victoria Radio era mawulire ago gampeereddwa omwagala Wanyama oli awo Buyombo ssebo nkutumidde nnyo Nabikande Juliet oli Buyikwe genda maaso n'okwetegereza program abalala amasimu gammwe nagakubyeko tegayitamu bulungi naye essaawa ena nja kubaddira muli bangi nnyo kale kantwala omukisa okwaniriza muganange kukuweereza okulunaku olwaleero awamu n'ekyo mbaaniriza ku ky'omuwendo omungi abantu ba Katonda mwenna abatuwuliriza bannange toyomba buyombi ng'owulidde enjiri nze nakugamba kasi toowulira enjiri n'owulira okuyomba mu mutima gwo
jukira mangu ako kakubeerera akabonero nti ekiri munda muggwe ekiyomba si bwa Katonda no wabula yeye mulabe w'enjiri ali muggwe ayomba n'enjiri kale kyoba okola kasita owulira ng'okuyomba kuzze sirika ng'omwagala Dawudi bw'atera okugamba topapa kwogera topapa kukuba ssimu oyomba ovume weefundika awo wooli weenenye mu mutima gwo mwene oyikiriza Isa Masiya ab'omulokozi obulamu bwo. Saba mwagala wanjala kwaniriza nnyo eri abatuwuliriza era waliwo muganda waffe yakkiriza enjiri ali awo bali mu kayunga eyo omwagala mugulu sobola kuntusako amawulire abantu 9 mulamba bateekateeka okubatizibwa ekiseera kyonna basaze okukkiriza Mukama waffe Isa Masiya okuba omulokozi obulamu bwabwe. Amen. Kale Wanyama n'aga nti ntera okuwulira wanjala oyo ng'agamba nti weeri waffe eri namusengako mu lwaffe nange sebo bakulamusa nnyo. Kano mukisa okwaniriza muganda wange nate tuwulire ekyolwaleero Mukama kyatuteekedde kiri mu njiri si kintu kirala mwenenye kyekyokka tewali kintu kirala kye tulina ekyo Omutume Kaswabuli kiyaweebwa era naffe kye tubawa. Kale sebo okwaniriza mu linnya lya Mukama waffe Isa Masiya omwana wa Katonda omulamu. Amina omwagalwa. Nange nate nsanyuse nnyo olw'amawulire amalungi sebo ogoze nago olwaleero gakwata ku babadde abantu ba Katonda naye olw'ekigambo kaakati baana omukama waffe. Twebaza nnyo Katonda akyasiimye okutukuumira omutume era omubuulizi w'enjiri ya Isa Masiya. Mwe muva ebibala bino ne tuba nga tukungula myoyo enjiri yeefunira abaana ab'obusika okuva mu ebyo bye babadde batambuliramu ebitaliimu bulamu. Tusaba Katonda oyo nannyini kigambo kye bawulidde ne bakkiriza amaanyi mwegali kijja kubakuuma kijja kubawa amagezi okutuukiriza Pawulo kye yayogera n'omutume waffe bulijjo azza atugamba ebintu biri 3 byokka. Omutume Pawulo yabisabira ekkanisa n'omutume Kaswabuli wano mu Uganda atusabira bulijjo ng'agamba nti olw'ebyo bye mpulidde kyenva sirekaayo okubasabira Katonda kitaawe wa Mukama waffe Isa Masiya abawe abalokole bazze basuubiza abantu ebintu bingi. Yesu akuwe kino kkiriza Yesu akuwe kiri kwata ku kino okole bw'oti. Naye ababuulizi b'enjiri ya Isa Masiya naddala abatume bano ababiri nga ye Pawulo n'omutume Kaswabuli kye bakwagaliza era omutume kyakwagaliza biri ebintu 3 byokka. Katonda nannyini kigambo ky'okkiriza mweteefuteefu okutandika kati ate oba okutandika lwe wakkiriza okukuwa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu. Omwoyo ono bw'anaamala okuyingira mu ggwe obatiziddwa kati oli kitonde kipya baasi ekisookera ddala ojja kuba otegeera kati si kutegeera kwokka okubikkulirwa kukwo kati kubanga Bayibuli egamba nti omwana gw'ayagala amubikkulira. Kale bwe tuba twagalibwa Katonda tetuyinza kubeera mu nsi ne tuba ng'abazibe b'amaaso nate nedda. Mukama atubikkulira ekiseera kyonna kiki kyayagala tutambuliremu okutuuka gy'ali. Kyenva sirekaayo okubasabira mutume bw'ati bwe yayogera Katonda kitaawe wa Mukama waffe Isa Masiya abawe oyo w'amagezi nga mubikkulirwa mu kumutegeera ye nga bwe mutegedde Isa nga ly'erinnya ly'omwana wa Katonda na bino ebibiri byammwe kati. Omwoyo wammwe kubikkulirwa kuli awo si kugenda mu ssomero nedda si kugenda wano na wali okujjako mu kigambo omwo mwennyini. Mukama ate wanaasitulira ekirabo ekinaayigiriza ekyo kye mufunye ekiri munda mu mmwe. Mukama bw'aliteekawo ebbanga nga munule bw'atutegeeza ffe tumaze emyaka mingi nga tubeera n'enkuŋŋaana nga tulina omutume waffe ayima mu kigambo kye twakkiriza kye yaweebwa n'akireeta gye tuli ate n'atuyigiriza. Kale tubasabira naffe era omutume abasabira era abeesunga mubeereyo nga muli banywevu temusagaasagana nate wabula nga mutegeezaako awo mpola mpola kiki ky'ofunye
kuba ekigambo kya Katonda tekiyinza kuyingira mu ggwe akamwako ne katayasama kutegeeza ekitali mu ddiini. Wano we wali enjawulo nga nnene nnyo. Mu ddiini tewali alina bujulizi bw'anaategeezaako munne, tewali. Olw'ekyo ky'aba afunye, kujjako ng'afunye ekiwagu ky'amenvu oba engatto, essaawa n'essimu, ate obwo tisi bujulizi. Kale omutume waffe e Bubago awamu ne maama tubalamusizzaako nnyo nnyo ddala. Katonda waffe, Katonda wo yeebale akukuumye, yeebale akukozesezza ebbanga lino lyonna, naffe ne tutuuka wano leero ng'abaana okuleeta obujulizi bw'ekigambo kye twafuna eri bannaffe Bannayuganda. Nga mmaze okulamusaako omutume n'abaana mwenna abali awaka, wano waliwo muganda wange gwe ngenda okukyusaamukko mu lulimi katono, kuba nali musaamya nze lwakuba abamu balowooza oba ndi Muganda. Waliwo omutume lwe yantuma okugenda okubaako omukolo gw'enkola eyo mu Maddu mu Gomba. Ne wabaawo omwami omu eyampita, musajja mukulu nnyo, yali wa myaka nga 65 ku 7. Nannamusaako n'asiima ekigambo, n'ambuuza nti obeera Mmengo? Ndi musajja Muganda kuba nali nyambadde ekkanzu. Naye mugamba nedda muzeeyi sibeera Mmengo, nvudde Iganga. Ndi musajja musaamya neeyanjudde, negamba nti naye ng'onfaananidde ddala ng'abasajja b'e Mmengo. Kale kyentegeeza bangi bayinza okubuzaabuzibwa. Oluganda lwenjogera lwa kubikkulirwa lwa Mukama waffe Isa Masiya, era bwenzira ye Idudi. Sirina Luganda, nina Lusoga na Lusaamya. Kale abo Luganda abali e Buyombo hanjira omukisa kuno okubakeesa omwesi bana Bomulongi abali Mana Mayingo district, muno mukyala Gusiino, Yaledi, mwebale muno okulinda engira y'obwonya nendo okukyani mukonya abana Bomulongi abafukirira enjiri. Anomba nondiwo nende Mwanama Muisa Masiya ibalanga Wanyama Anthony Oduori afukirire omwami weffe Isa Masiya abeere omusevenisidde aba amalako mbwe balonda malako marafana balinda malako marafana balinda sabiti ebindu byakofula hale sibisisiri na amaani mu mwoyo kw'omundu adaho obulamu nendo okukkyamu Bwakabaka oba omwekkulu. Abali mu bisinga mwesi mbahezere, abali Lodwe, abali Esagiti, paka Kenya, Funyula, Marenga, Nambale Mundika, paka Busia, mwese kubahezere mulitali omwami weffe Isa Masiya. Kubadahiza obulamu bulayi, okukenda ni mujulira Isa Masiya okuba niyo muwonya weffe obulamu bweffe. Ekanisa ayo omwami weffe Isa Masiya eri mu Busia, mwagala naiti taaka nende badongere mwesi kubahezereho muno. Kwekomba kubabonaho nende moni naye munange biha bidiyu. Balebe bali Bukisu, Muriena balebe. Bali Bugobero, Afande Mabonga Yokana. Na kuhesireho nabi muri sinali omwami weffe Isa Masiya. Bali Makale, Buwangani, Bumbo, Butiru, mwesi baba nabo omwami Kimelembe kibeni nanywe. Inachana Luteso bya ibongina ijase singina kere yala manoi. Badama bali awo bakojjange sebe Tororo batufuna bulungi omubaka we Tororo yankubidde essimu. Omwagalwa Fred Wadya ne kanisa yonna eri mu Tororo. Omutume gyatuwa obujulizi nti yamalayo omwaka mulamba mu kkomera Tororo ndowooza mu Lokatipe. Bamukwatira Busolwe. Ne bamutwala mu kkomera Tororo. Kkomera prison yawe nene kati ndowooza yeeyo. Tubalamusizzaako mwenna. Yoga winti enedi. Walwa wini gikoro. Nyingi ruodhi wa Isa Masiya. Wakwa eruwini. Mutume gontie Bubago. Angeni goforiti mori wachani. La tundondelwa chieli. Dwako wabini chokro warum kanya chieli. So ria meno. Yoga winiswa. Kale nolwe nsonga ewanange. Bwe nagendeeyo.
tunaalwawo. Bino byonna ssanyu lyerere. Yes. Ffe baani okubeera mu bigere bya Muzeeyi Kaswabuli ne tufunayo muganda waffe ate oba baganda baffe ffe baani? Si lwakuba tulina Koola, si lwakuba tulina Amaganduula, si lwakuba tulina akabonero konna akenzikiriza mu Isa Masiya, naye tulina kigambo ng'omwagalo bw'ayogedde. Kale bwe tubanga tusanyuka bannange, bw'oba onootusanyukirako sanyuka, naye essanyu lyaffe ate bwe likuviiramu obusungu ng'owooluganda bw'ayogedde, ofaanana n'omuntu anyiize ennyo naye ng'ate ali mu nzikiza. Ani anaamusaasira? Kale mutuleke tusanyuke twebaze Mukama kubanga ekigambo kye tekigudde weereere. Omutume atambudde n'ekigambo kino emyaka egisukka mu 50. Kyova olaba nti nze yanfuna, ffe abali wano yatufuna, mu Uganda mujjudde abantu mitwalo na mitwalo abakkiriza Isa Masiya omwana wa Katonda. Kale n'olw'ensonga eyo tuli ku lugendo lwaffe ng'abajulirwa, nga tuli awamu n'omutume, nga tulaba olugendo n'omulimu gwa Mukama waffe bwe yajja ku nsi. Bwe yatuuka ebyawandiikibwa bitukakasa n'atandikirawo omulimu gwa kitaawe gwe yali atumiddwa okukola. Enjiri egamba etya mukwano omununule? Okusooka kw'enjiri yaani? Kuba abantu bagenda ne bajerega ne banyooma bwe bawulira nga tufunye baganda baffe, bayinza okwetooloola eyo ne bagenda babatiisatiisa, nammwe mugenze mu kadiini ako, kaakati nammwe bannange ne muva mu ddiini yammwe, Kaswabuli abalimbye. Nedda, talimbangako. Gavumenti eno eyagala nnyo abantu abalimba era ebanoonya kuba guba musango. Naye emyaka 5 olowooza gavumenti mmeka ezibaddewo? Naye ng'omutume ayimiridde n'ekigambo kya Katonda. Abeerimbise mu njiri ne bayingizaamu ebyabwe, kaakati tuwulira emitawaana. Bannange ekiri emaggwa mukimanyimu abasula mu jjinja. Omuvuyo oguli awo kati. Poliisi etawaana n'omuntu. Bannannyini linnya liri eryatulema okwatula. Universal simanyi lyagendeddewa. Kaakati buli omu ayigga munne ng'ayigga omusu. Bano aba Dawudi tebaagala kulaba ku bano ab'Aminkolonsi. Awo ne tulyoka twesunako ne tugamba kale oyo ye Yesu omwoyo. Ennyumba gy'azimba wayita ennaku ntono n'egwira bano baata abayingiddemu. N'olyoka olaba babavuŋŋanira omwo. Kaakati bampadde obujulizi nti ekiri emaggwa poliisi yetaasa kati. Ono nabbi n'ono nabbi. Ono ye yasembeza ono ng'alaba amaanyi gamuwedde. N'agamba mutabani kaakati gwe ono kuba ono Dawudi ayita ono nti kojja. N'agamba mwana wange jangu tugende mu maaso n'okukuuma ekibiina. Kumba asembezezza musota kubanga yasoma ayina diguri, ayina simanyi diguri 3. Olungereza afuuwa lufuuwe, kumbe munda anoonya bintu. N'alyoka ateekawo lumbaaso w'amaanyi. Waliwo lwe nali etteeso nga tujulira enjiri, muzeeyi era yantuma, ne bantegeeza ssebo misa munono nti ekigambo lumbaase guli omuzimu oguli mu tteeso wali guyina n'ejjinja ddene nnyo. Etteeso awo nja kunoonyereza ekitundu ndikikutegeeza oba tuliba wano ate oba si wano. Muzimu era bakolerawo emikolo emmandu eri awo. Kaakati omukulu oli we yajja erinnya lumbaase kubanga abantu baalinga batwalayo ebintu bingi nnyo okuwongerera. Kaakati naye n'awakulayo lumbaase n'amuleeta munda. Kaakati bafunye ssente empya n'enkadde. Kaakati essente zibaviiriddeko okwawukana. Omulala bamunoonya yeekwese, n'ono ayina abasirikale bagamba bwe tumukwatirako mu kkooti. Ebyo biki bannange? Yesu omwoyo. Kyetwava tubagamba nti bannange bino bye mugamba nga mbu Mukama yeebazibwe. Mugende nno kale mutaase abo. Owa Pentecost genda otaase ababa the Church of Righteousness. Full faithful. Ye munange bw'otandika okubyogera weeruma, Dawudi oyo n'atera okubimana. Universal Apostle. Ne bawoomya ekintu kungulu mu lulimi olugwira. Ne balowoozesa Omwafirika nti Katonda anaamusanga mu bigambo ebyo. Kaakati ntalo. Mu Mukama waffe temuli lutalo. Abatulwanyisa bava bweru so si munda muffe. Bwe bagezaako okubeera munda muffe, omutume Pawulo agamba nti abo bava muffe kubanga tebaali baawa, tebaali beewaffe. Kitegeerekeka.
ne Petero oba Yuda yabuuza nti entalo zivaawa mu mmwe si mukwegomba kwammwe kuno kulya na kunywa bitiibwa na kibi gasiya yenna omusanga mu Yesu. Yesu afuuse nga bw'olaba dumping site bwe basuula buli kimu kyonna ekitasaana okuva ku ddiini eyasooka eyajja eddirira nene na zino ezitandise ng'omutume waali. Kuba omutume atuwa obujulizi we yatandikira okuweereza Katonda. Bino ebibiina bino tebyaliwo. Byonna bizze ng'abiraba. Kale bannange mmwe abatuwuliriza, oba oli ku kizinga, oba oli wano mu kibuga, oba gwani, oba oli wa ggwanga ki, enjiri eno bwekutuukako mu ddoboozi nga bw'oliwulira, munnange tuulako wansi, fumiitirizaako, lowooza. Ddala tuli bakyamu? Kye twogera gw'olabanga kwegamba kye kirabe kyo oba ky'olimu bwe bulabe gy'oli. Bakulimbidde ebbanga ddene nnyo, myaka na myaka. Oyinza n'okutambula n'ogamba nti eddiini yaffe y'enkulu, nange nkusemba nkulu, naye obukulu bwayo ani agizaala? Nkulu ng'agizaala y'ani? Ate abagiddirira be bali bw'ebanga y'enkulu. Kaakati eno bw'ebanga y'enkulu ne wabaawo abagiddirira, muli wamu? Kale kitegeeza abazaala yabazaala mugende mu maaso n'okuzaalagana, olwo nno mutabuketabuke, kaakati ku nkomerero muzikirire. Okusooka kw'enjiri yaani Makesulemu n'olunyiri olusooka. Okusooka kw'enjiri ya Isa Masiya omwana wa Katonda. Waliwo abagamba mbu Katonda talina mwana, abo ne tubatunula kyamuli kofewo bw'otyo bw'ogambye. Kale ennyiri 14. Awo oluvannyuma Yokaana ng'amaze okuweebwayo, Isa n'ajja Ggaliraaya ng'abuulira enjiri ya Katonda ng'agamba nti ekiseera kituuse, obwakabaka bwa Katonda busembedde, mwenenye mukkirize enjiri. Olwo atandise omulimu ogwamuleetesa. Amaze okubatizibwa ne Yokaana. Yokaana aweereddwayo mu mikono gy'ababi. Yali mbaga eno gye muyita ey'amazaalibwa. Kabaka Kerode atudde ku mbaga alye asanyuke n'abantu be. Olw'okubanga buli mbaga ey'okuzaalibwa kw'abakabaka abakaafiiri kwalingako okuyiwa emisaayi gy'abantu. Baasi embaga n'enyuma, amazina ne gakoya, embaire ne zivuga, simanyi biki bino abalokole bye bagamba mbu bazinira Yesu. Nedda. Yesu kale mumuzinira, naye si ye Mukama waffe Isa Masiya. Baasi amazina bazinya amazina. Ekyavaamu omuwala omu. Amazina munange kabaka n'amugamba nti munayo gwe gano wagayigirawa nti tomanyi nti ndi muwala wa Gundi ti kaakati olowooza nkuwa eki? Muwala n'alabanga kino ekibuzo takirabanga nako, n'adduka ewa nnyina. Mpitiddeyoko buyitiri eyo, n'agamba nti nkubuulire maama nti ye kabaka mpise. Oba nnyina yali mu kiyungu, kuba yali ono Kerode yali yamala okumujja ku bba, okugamba amufunye kati mukazi we. Nti wangi akugambye atya? Nsabe kyenjagala. Agamba otyo. Ati omukazi n'ajjukira ng'alina omulabe. So ng'omulabe ye gw'alowooza nti mulabe we muweereza wa Katonda. Yayogera ekigambo nti si kirungi ogende n'omusajja ono si nsonga gw'omulaba ng'alina ekitiibwa mu nkolo entuufu nga nze omuweereza wa Katonda, tekyandibadde kirungi mufumbiriganwe. Omukazi n'agamba nti oyo yayagala okunnemesa ebitiibwa bino. Genda ogambe kabaka akuwa omutwe gwa Yokaana. Kiki kyentegeeza? Oluvannyuma Yokaana ng'amaze okuweebwayo, abaamuwaayo be baani? Baamuwaayo lunaku ki? Baali bakola ki? Baali ku mbaga ey'amazaalibwa g'omukulu ssebo. Gano omuvu embaga zino ez'amazaalibwa eziriwo kati. Kyova olaba nti omutume ffe atuteekateeka mu lugendo lw'enjiri n'atutegeeza tewali mutukuvu n'omu mu byawandiikibwa gw'oyinza okusomako nga yatuula ku mbaga y'amazaalibwa ge. Nedda. Naye nakyo mwakiwalula. Kwegamba ne mukisika okukijja ku kkono, ne mukireeta ne mukisimba mu njiri ya Isa.
nga bwe mwamala okuteekawo n'erinnya eritali lirye kaakati muyina embaga mbwe ez'amazaalibwa. Abantu beenyumiriza balina embaga ey'ono gaagi ayitibwa Yezu Kirisitu, ne babeera n'ezaabwe ssebo Mr. Mununule birthday party yange, ne balyoka bakolera okwo obuntuntu, ne balabira ddala nga kye bakoze kikulu nnyo. Naye omalira ky'ebiseera okukuza olunaku lwe wajja ku nsi ate n'okaaba. Kati osanyukira kukaaba kwe wakaaba, kubanga ekintu kukaaba kitegeeza ozze mu nsi etaliimu mirembe. Temuli mirembe, mujjude kufana kubonaabona. Kale sisuubira nti omuntu ayinza okukolera embaga emusanyusa ng'ali mu kkomera. Naye kati mmwe bye mukola muli mu kkomera lya Setaani, muli mu buwambe, naye bannange mukolerayo ebintu bye mulowooza nti bibasanyusa. Kale kituufu bisanyusa mibiri, naye emyoyo gyammwe mujjudde obubi obwetaagisa ekigambo kya Katonda ekiyitibwa enjiri okusokoolamu obubi obwo mutondebwe bupya nga bwe twawulira ku luli. Isa najja ng'akola atya? Makko Sulemu ennyiriri 14. Awo oluvannyuma Yokaana ng'amaze okuweebwayo, Isa n'ajja e Ggaliraaya ng'abuulira enjiri ya Katonda, ng'agamba nti ekiseera kituuse, obwakabaka bwa Katonda busembedde, mwenenye mukkirize enjiri. Teyagenda eri gye bawaddeyo Mukama waffe avunaane akole omusango akole atya, nedda. Yamanya bumanya nti ekyo kyekyaffe ffe abaweereza Katonda. Bamuwaddeyo, talina musango, kye yayogera yakyogera ng'omuweereza wa Katonda, bambi bamutemyeko omutwe. Baguwadde omuwala w'omukyala ayitibwa simanyi Kerodiyaani simanyi ani. Omuwala n'agenda ng'asanyuka kubanga kyasabye akiweereddwa. Weewaawo omuwala eyazina si kye yali ayagala, naye maama we kye yali ayagala, maama we n'asanyuka. Kubanga omusajja abadde ayogera obubaka obwagala okumutabulira eddiya lino eryokubiri, avuddewo. Ogwo musaayi guli awo. Isa najja nga muvumu n'agamba nti mwenenye mukkirize enjiri. Obwakabaka buubwo busembedde, kati bubadde bwogerwa kaakati busembedde, buli awo wooli. Naawe atuwuliriza ssebo oba nnyabo, obwakabaka bwa Katonda buli awo wooli, lyeddoboozi ly'owulira, weenenye kyekyokka. Mukama waffe teyasooka kuteekawo kino na kino, azimbe ennyumba wanaatwala ng'abakkiriza basabiriyo, ateekewo ennaku zino, ateekewo ebyambalo, nedda. Mwenenye mukkirize enjiri. Emuna ninze ntawulire. Olowooza eddiini gy'olimu weenenya? Eddiini gy'olimu wawulira nga bakugamba batya? Bw'oba mu Katuliki, omusosodooti wamusanga waayogera ekigambo akugambe nti weenenye. Bw'aba mu Protestant, omwawule ate oba ono atwala ekkanisa ya Uganda bamuyitaani? Ekitiibwa. Ekitiibwa kye Saabalabirizi. Saabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda. Bannange wamusangako owange abuulira. Olyoka obeere mu ddiini eyo eyitibwa Church of Uganda, tuwe ku bujulizi. Ate oba jjajjaawo, anti eddiini musikira nsikire. Ddiini ya taata, simanyi ddiini ya maama, simanyi ddiini ya jjajja. Jjajjaawo yakuwa obujulizi nti yasisinkana wa n'omwawule, oba Saabalabirizi, oba omwepiisikoopi, oba Saabadinko. Abantu abo abakulu abaliwo kati mbu be bakulu b'enzikiriza, wamusangako wa ng'ayogera ekigambo kya Katonda ne weenenya ne weeyunga ku kigambo ekyo. Kale bw'oba tewakikola, wagenda okwesanga ng'oli mu ddiini. Ne bw'ebeera eno y'Abaganda baffe bajjama. Omukulu w'eddiini eyo mu Uganda, ekitiibwa kiri awo, nkyerabidde. Mpa ku bujulizi nti yaliko ewaffe Nawayikoke ng'abuulira ekigambo ky'eddiini eyo, ebulamogi abantu 10 oba 5 ne bakkiriza, wamusangako wa. Kubanga ekintu mukulu kitegeeza alina kunoonya bakkiriza. Naye mukulu mu ofiisi tolimulabako ewammwe ebulamogi, ewaffe ekaliro ewaffe tajja na kujja. Bw'olaba ajja nga mukolo, ate gulina kubanga gulimu n'ebyobufuzi. Oluusi mukulembeze yajja, bagenda kugulawo simanyi kiki. Kakati mu kifo ekyokunoonya aboonoonyi,
ekikuleeta muggulewo ennyumba kati abanaagibeeramu wabajjeewa wantera obbalabe eyo ewaffe bw'olaba omukulu ajja nga bagenda kuggulawo nnyumba gye bayita eya Katonda kakati nga tonnazimba nnyumba boonoogiteekamu baliwa mbeegayiridde basebo ne bannyabo eno njiri ya Issa omutume ayitiddwa buyitibwa n'agiweebwa yeeno gy'owulira kati mu Uganda emyaka gisukkamu egyo gye tukutegeezezza okuva mwaka 65 etokota namu eyogera ne Bayibuli yino original mwe tujja ekyawandiikibwa naawe n'okakasa nti yes waliwo omwami omu muntu mukulu nnyo mu ggye lya UPDF ali awe Nampirika omwagala Lydia nkutumiddeko nnyo n'omwami wo abadde muwanika mu Church of Uganda Yes. abadde Somalia emyaka mingi yali yakadda ndowooza omwaka nga gumu emabega munange ng'abeera awo yatwala mwannyinaffe mu bubba ne bagenda bwe batuuka eyo ebintu ne bitagenda bulungi mpaka waka biki ne bazaala n'abaana ndowooza mulimu n'abalongo munange lwali lwa juzi nga abooluganda bakolayo kasafaali bagende babalambuuleko omwami oyo mu kitiibwa kye Rankaze Mujaasi nakkiriza Issa Masiya omwana wa Katonda nga teyeerese n'agamba ddala bino byensoma bulijjo mu ebiri mu Bayibuli nga si tebabyensomerangako naye muwanika ku kitundu babayita bawanika secretary yawandiikira ekkanisa ya Uganda ku kitundu ekyo yataddewo emitwalo 20 alina Bayibuli leeta Bayibuli bakuwe emitwalo 2 Kaseeba ya Issa Masiya yagambye kasita mugifuna bwe saagala eri gawumbeko gye mbadde ensoma kubanga bino tebiriimu mundeetere Bayibuli ya Issa Masiya muntu mukulu muweereza mu gavumenti naye muyinza okubeera eyo ne mulowooza nti kano kantu buntu kali awo talabangako ku kaswabuli yalabye baganda be n'agamba mukyala we nti mukyala bino ng'obadde tobintegeezangako so nga abadde ng'abimugamba naye kuba alaba mukazi Mukama yamusisinkanye kaakati mwana wa Katonda Amina atuwuliriza oneenenya leero onokkiriza ekigambo kino Issa kyayogedde omwagalwa kiddemu eyakatuyingako tukyali mu njiri ya Makko essuula 1 n'olunyiriri olw'14 agambye atya awo oluvannyuma Yokaana ng'amaze okuweebwayo mu mikono gy'ababi mu bufuzi atiddwa Issa n'ajja e Ggaliraaya ng'abuulira enjiri ya Katonda ng'agamba nti ekiseera kituuse obwakabaka bwa Katonda busembedde mwenenye mukkirize enjiri olwo ng'amateeka weegali obulombolombo weebuli ebyambalo weebiri amayumba weegali buli kimu kyonna weekiri kye babadde batambuliramu ng'Abayudaaya abaana abava mu Ibulayimu ate oba mu Isirayiri wuuyo mukwano gwa Katonda Ibulayimu kubanga Katonda mu Bayibuli tulabamu abantu 3 Katonda wa Ibulayimu Isaka ne Yakobo eyaweebwa erinnya Isirayiri bano bennyini be yasookerako bano n'agamba nti bannange ekiseera kijja ekiseera kituuse bye mubadde mukola byonna amakulu gaabyo kaakati kiikino yenze kye muba mukola mwenenye nabategeeza wano nti ekintu kwenenya kiba kitegeeza munnange toteredde by'olimu Katonda tabisiimye kyava akugamba weenenye bwe weenenya otya era lwaki weenenya mukkirize enjiri yangwako mangu wano kakati tulabe essuula tusome Yokaana essuula zijja kuba 5 n'ennyiriri 24 tulabe ekigambo kwenenya agamba bw'ati atya ddala mbagamba nti Issa mwennyini yayogera wuliriza awulira ekigambo kyange nakkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu kubanga Mukama waffe wajjira ng'ensi yonna eri mu musango buli ava mu Adamu agenda okuzaalibwa bw'ati agwa mu musango ono Issa kyava ajja n'agamba nti ddala mbagamba nti
baali bangi nnyo mu maaso ga ebibiina nga n'abayigirizwa be bali awo. Ddala mbagamba awulira ekigambo, kubeera mubadde temuyina kigambo nga muyina bigambo eby'amateeka, obulombolombo n'ebirala, naye kaakati awulira ekigambo kimala ekyo kuwulira, kubanga amateeka si gakuwulira wabula gakukwata. Kale kaakati kye mbagamba, buli awulira ekigambo kyange nakkiriza nga siriiwo ku lwange, alina obulamu obutaggwaawo. Ekisooka talijja mu musango. Adamu gwe yazza. Adamu olw'okubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo n'olya ku muti bambi gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako newankubadde okugukwatako, ensi ekolimiddwa ku lulwo. Bannange ogwo gwe musango. Kati buli muntu yenna ava mu Adamu ng'oyagala okuwona omusango, wuliriza olunyiriri n'oluganda lwasoma. Kasitooba ng'ova mu Adamu okuggyako nga gwe weemanyi nga wava walala. Tuli mu Njiri ya Yokaana Essula 5 olunyiriri lwa 24. Lugamba lutya? Ddala mbagamba nti nga muli bangi awulira ekigambo kyange yeesowolayo yekka awulira, kubanga muyinza okuba nga muli bangi naye munnange ekigambo kikyo ggwe wekka. Omutume ayogera naawe wekka. Enjogera y'omutume Kaswabuli wano mu Uganda n'eya Mukama waffe bifaanana. Ayogera naawe si nammwe, naye muyinza okubeera awo ne muwulira, naye ekigambo kinoonya ggwe wekka, ggwe kinoonya mwoyo gwo, so si group. Genda mu maaso olwo omwagalwa. Ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange nakkirizo ye yantuma alina obulamu obutaggwaawo, so talijja mu musango, naye ng'avudde mu kufa okutuuka mu bulamu. Amakulu okufa y'empeera y'ekibi ky'Adamu. Naye kakati awulira ekigambo, nakkirizo ye yantuma alina obulamu obutaggwaawo. Lwaki? Kubanze bwendeese. Kakati Adamu eyalibadde n'obulamu obw'emirembe n'emirembe nga pulaani ya Mukama bwe yali, kakati obulamu bwasalibwako olw'okwonoona. Kakati nze ndeese ate obulamu obulala obutaggwaawo, ng'era Adamu bwe yali agenda okubeerawo emirembe n'emirembe ng'obulamu bwe tebuggwaawo. Mukama yali ayogedde naye n'amugamba muzaale, mujjuze ensi, mugirye. Omutume bw'aba ayigiriza, Kaswabuli agamba nti ensi eno yali yakujjula. Baasi Katonda alyoka aggyewo ekintu ekiyitibwa omubiri omusajja n'omubiri omukazi. Mukama Katonda gwe yateekawo gukole omulimu ensi ejjule. Ensi bwe yali maze okujjula, nga ekintu kuzaala kivaawo nga tusigala nga bamalayika. Tetulwala, tetukaddiwa, tewali kintu kyonna kitutawaanya, kubanga Katonda nannyiniffe yali atutaddewo mirembe na mirembe. Ng'ejje bwe liri mu ggulu mirembe na mirembe, tewali malayika alwala, tewali akaddiwa, era tewali kufa. N'omuntu bwe yalibadde, n'ennyanja bw'etyo, ennyanja n'ebirimu byonna. Bannayuganda bannange, tukyali ku lugendo lumu luti. Isa bwe yajja ku nsi yakola ki? Ekyo kye yakola naawe mw'oli. Awo wokka we twagala okutaggulula awo kwegamba tusumulule, kubanga Setaani aleese ebintu eby'obulimba n'ayagala abizimbire ku njiri ya Mukama waffe Isa. Kyolaba nti yali tasobola kukikola okutuusa ng'afunyeyo erinnya ly'anaateekawo alowoozesa abalibeerawo nti oyo ye mulokozi. So nga tekisoboka. Wano tuyina linnya, tuyina njiri, tuyina kkanisa, tulina ggwanga. Buli kye tuyina kiri kimu kyokka kiti. Nga bw'otayinza kundaga linnya lya Ibulayimu eryokubiri, toyinza kundaga linnya lya Isaka eryokubiri, okuggyako Yakobo. Katonda mwennyini alina ensonga lwaki yayogera n'agamba tokyayitibwanga Yakobo, wabula erinnya lyo kati Isirayiri. Olwo nga bamaze okulwanagana ne malayika ekiseera kinene, nta koono sijja kkuta, nta ŋŋende koono nedda. Ekyavaamu nti erinnya lyo gwani, nti nze Yakobo. Ebyo birina amakulu. Kyava mugamba nti okuva kati oyagala mukisa. Kaakati tokyayitibwa Yakobo, gwe Isirayiri. Bwe yamala okufuna omukisa, malayika n'ata malayika swi
ne baawukana n'alyoka atambula olugendo lwe okugenda okusisinkana muganda we gwe baali baawukanye naye mu bubi mu byali awo yali atambula olugendo ng'amanyi nti bwe mba siina mukisa nfudde nze si nsonga nnina ebintu abakazi mbayina n'abaana baabano simanyi naye siina mukisa gye ŋŋenda jambiya ze zigenda okwogera kubanga muganda wange namwonoona namukosa namubbako omukisa gwe guguno ngufunyeemu ebintu naye neetaagisa omukisa omulala ogunantaasa neme kufa kuba kigasa ki okubeera n'ebintu ate ku nkomerero n'ofa n'obirekawo kale malayika n'amuwa erinnya Isirayiri ne limuteekako olukomera ne limuteekako okuganja ne limuteekako okutabagana ne muganda we gwe yali asuubira nti anaamukolako akabi baatabagana butabaganya erinnya Isirayiri. Awo we tulabira erinnya abatukuvu nga alina erinnya eryokubiri kiina amakulu tekimuweereddwa abantu kyali kityamu abantu wano ku nsi ku Isa eryava eri Katonda ate ne kweyungako erivudde eri abantu nti ye Yesu ate simanyi ye Yesu. Tugende mu maaso n'olugendo lwaffe. Tulaba Isa ze agamba atya kyali mu Yokaana essula 5 olunywa 24 ddala ddala mbagamba nti awulira ekigambo kyange nakkiriza oyo eyantuma alina obulamu obutaggwaawo so talijja mu musango naye ng'avudde mu kufa empeera y'ekibi okutuuka mu bulamu obujjidde mu Mukama waffe Isa Masiya. ddala ddala mbagamba nti ekiseera kijja era weekiri kaakano abafulu baliwulira eddoboozi ly'omwana wa Katonda n'abo abaliwulira baliba balamu. Olaba Isa bw'alina obuyinza ne ku bafu kati ku luli nawulira wano nange nenseka nga nzizeeyo omuntu ayinza atya okuteekawo ekintu n'akugamba nti ekiseera kirituuka ng'oli mu ntaana ne bakubuuza byonna byonna by'obadde okola obadde obikola mu maaso gaani? Waliwo kyokola mu maaso ga Katonda kyatalaba? Kubanga Bayibuli egamba nti be yamanya edda yabaawula dda. Nabbi omu Mukama amugambye nti nakumanya nga n'okubeera obubeezi mu lubuto tonnabaamu. Ono malayika owammwe ali atya n'okola ebintu byonna ku nsi nga tabimanyi n'akulinda ofe alyoka ajja akubuuze nti gwani nti nze mununule. Obadde okola otya nti mbadde nkola bwe nti baganda bo be baani nti be bagundi. Ono waffe agambye nti abali mu ntaana baliwulira ddoboozi si interview. Baliwulira ddoboozi ne bakola ki? Ne bavaamu kubanga olwedde baava mu musango tebaliiko musango abali mu Masiya Isa naye mwe mukyalina omusango mulinze kuwozesebwa. Gwani obadde osaala nti ye wasiiba emirundi emeka yo olina emyaka emeka ng'ofudde? Ndi nina 35. Wasiibamu emirundi emeka? Wasasula ebisiibo ebyo? Ekitabo kyo babadde bakiyita batya? Malayika tamanyi na linnya lya kitabo. Oyo naye malayika aba avudde mu ggulu. Kati ekyo ekitabo kyavaawo malayika kyatamanyi ate akibuuze gwe afudde lwaki takibuuza seeka ng'akyali mulamu? Akobya atya? Olunywa olwa 25 ddala ddala mbagamba nti mwabampuliriza ekiseera kijja era weekiri kaakano. Kati weekiri kijja kuba babadde bakiranga naye kaakati weekiri. Abafulu baliwulira eddoboozi ly'omwana wa Katonda n'abo abaliwulira baliba balamu. Oyagalako ki ku ebyo? Interview oba oyagala bulamu? Genda mu maaso. Kubanga kitange bw'alina obulamu mu ye eyatonda eggulu n'ensi bw'atyo bwe yawa omwana okuba n'obulamu mu ye. Tewali walala wali bulamu. Kye nabagamba nti ffe tetulina mpeera gye tukolerera batusasule nedda. Wabula buli muntu bw'amala okuwulira enjiri n'akkiriza mu kifo ky'okulindirira empeera Mukama waffe akuweerawo obulamu. N'oba ng'olina obulamu obujja. Kaakati kambuuze ku mpeera n'obulamu oyagalako ki? Ku mpeera bakusasule okusinza ku byokoze n'okubeera omulamu oyagalako ki? Mukama waffe alina we yayogera n'agamba bw'ati omubiri gusinga ebyokulya n'okubeera omulamu isinga omuntu okubeera n'engoye. Naye mwe mulinze empeera
okola bwoti ng'ofuna empeera. Akati empeera batera gigaba ndowooza nga ennaku 3 ziweddeko, si bwe kiri? Kati bw'ofiira wano nga tebannakugabanya. Kampuni eba efiiriddwa oba gw'abadde akola? Gw'abadde akola gw'ofiiriddwa. Kale Mukama waffe buli awulira ekigambo kyange nakkiriza alina obulamu. Va mu by'okulindirira empeera, ira waawo 24 tuyireyo ife tujja awandi. Ddala mbagamba nti ngamba mmwe abali ku mizindaalo eyo ekiseera kijja era weekiri kaakano abafulu baliwulira eddoboozi ly'omwana wa Katonda n'abo abaliwulira baliba balamu kubanga kitange bw'alina obulamu mu ye bw'atyo bwe yawa omwana okuba n'obulamu mu ye. Mwana naye kakati abaganya omwana obulamu bali bujjawa? Lumukaku esura 17 weenaawo mu Yokaana sura 17 bulamu ki? Kubanga ensi yeefunyiridde ku bintu byerosuubiramu empeera mbo. Bw'osala ekkanzu n'ekoma eno mu maviivi ofuna empeera. Bwe weebika ekitambaala ekirimu amabalabala bwe gati ofuna empeera. Bw'otambula ng'oyambadde enkofiira musana ne gutakwokya mu kawompo sitaani n'atakulengera gy'oli ofuna empeera. Bw'onaaba emirundi bwe giti n'okugamba n'otabeerakokko mu bitundu ebyo ofuna empeera. Bannange empeera muli gikuŋŋaanyizaawa ng'ate ekintu ekiyitibwa okufa weekiri? Oli kuŋŋaanya mmeka? Soma Yokaana sura 17 olunya olusooka agamba ati Isa yayogera ebyo n'ayimusa amaaso ge mu ggulu n'agamba nti kitange ekiseera kituuse gulumiza omwana wo akugulumize nga bwe wamuwa obuyinza ku balina omubiri bonna. Gw'olina ki pulasitiiki? Yamuwa obuyinza ku balina omubiri bonna kasitooba ng'ova mu Adamu. Obuyinza bwaweebwa Mukama waffe Isa ly'erinnya lye. Obuyinza obwo bukolera mu linnya eryo. Naye bw'onaayagala obuyinza bukole gy'oli ng'ate erinnya oligaanye, Katonda tajja kubaako kyakola gy'oli okuggyako emizimu gye ginaakola gy'oli, ate ku nkomerero musango. Kubanga oli agambye nti talijja mu musango Adamu gwe yazza. Naye buuyo mu bulamu obutaggwaawo ekirabo kya Katonda ekijjidde mu Mukama waffe Yesu Masiya. Oyagalako ki ku ebyo ebibiri? Olunya olwokubiri nga bwe wamuwa obuyinza ku balina omubiri bonna era bonna be wamuwa abawa obulamu obutaggwaawo. Kyekyo ekigambo kye tulina omutume waffe kyazza atuyigiriza kya bulamu obutaggwaawo. Olunaku lwa leero salawo oyagalako ki? Kyenavudde nkubuuza nti mu ddiini mw'oli waliwo eyajja ng'ayogera ekigambo eky'obulamu gy'oli n'olyoka oyingira mu ddiini eyo? Tewali. Ekyokuddamu kiri ne bw'onoomagamaga naawe era okiraba nga tewali. Tolabangako faaza kubanga abaasooka wano bafaaza baali bazungu. Bwe mpulira nze nange saaliwo nali nkyali muto. Abazungu abaalinga ku bigo. Naye sitowooza kuba era siwulirangako bujulizi nti faaza gundi omuzungu ye yatambulanga wano ng'abuulira obukatuliki. Tekiriiwo. Ng'era bwe kitaaliwo nakati era tekiriiwo. Omwana azaalibwa buzaalibwa nga bazadde be bakatuliki okugenda okwesanga bamubatizizza bamuwadde erinnya olufunamukko ku magezi nti kaakati tandika okusoma weeyatulire. Okulumala okweyatulira nga bamusaako mikono anti okubatiza kwaggwa bamubatiza tamanyi. Nga bamusaako mikono ng'atandika kusembera ku mmeeza. Olwo eyo njiri oba okola bikolwa. Ate nga Pawulo yatugamba nti tewali kikolwa n'ekimu bwe kiti ky'oyinza okukola n'ofuna obulamu. Bani baseveniside be balina enjiri. Kale bagirina naye ate bakuzaayo mabega, bakuzaayo mubiri ebitayina maanyi. Beefuula ababuulira enjiri, erinnya lye bakozesa siri ery'omulokozi, ate bw'okkiriza enjiri yaabwe ate ne bakukasuka emabega mubiri ebyasooka ebitalina maanyi. Onoddukira wa muganda wange? Sesembula. Olunya olwokusatu tukyali mu Yokaana sura 17. Buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera ggwe Katonda omu ow'amazima n'oyo gwe watuma Isa Masiya. Omulala ajja kusoma nti eno y'empeera. Kasita okola bw'oti n'okola bw'oti ng'ofuna empeera.
bikwatagana nekino ekyobulamu. Buno bwe bulamu obutaggwaawo. Adamu bwe yamala okutondebwa, Bayibuli egamba nti Katonda n'amufuuwamu omukka omulamu. Adamu n'abeera omukka omuki? Kati tutambula na bulamu. Eddiini zitaddewo mpeera n'amateeka. Omutali bulamu. Serengeta. Olunya olwokuna. Nze nkugulumizizza ku nsi kubanga omulimu gwe wampa okukola ngukomekkerezza. Ayi Kitange, ne kaakano ngulumiza ggwe wamu naawe mu kitiibwa kiri kye nnali nakyo awamu naawe ng'ensi tennabaawo. Kyekyo Mukama waffe yaliwo awali kitaawe. Enteekateeka zonna okukolebwa ne zituukirira nga bwe ziri nga waali. Kyova olaba nti mu kutonda omuntu ekigambo kigamba nti tukole. Wano nga bamaze okuzimba omunaala n'owavudde mu lyato, ekigambo kyogedde nabo bagende, era ekigambo kyogera ne kigamba nti tuke. Kale Katonda yalina omwana we oyo nga bali bombi. Olwo n'olyoka oteekeko eggye eri abamalayika. Kyova olaba nti yava mu ggulu n'ajja ku nsi, azuukidde era azzeeyo mu ggulu. Ge makulu ga ngulumiza mu kitiibwa kiri kye nnali nakyo. Nkusaasidde. Katonda tazaala. Engeri gy'oli omuzaalisa. Ate n'amayumba g'okuzaaliramu kati mangi. Engeri gy'atajja yeewuwo ng'atuusizza okuzaala. Ndowooza wafiirwa ssente. Kye kikukaayanya. Kuba oli wakugamba nti muka gundi oyo alina abaana 3, ate oba 5, ate oba 2, ate oba 1. Nga gw'odaawo gamba nti tazaala kuba teyazaalira wuwo. Soma tujje. Olunya olw'omukaaga. Njolesezza erinnya lyo abantu be wampa okubajja mu nsi. Baali babo n'obampa nze, nabo bakutte ekigambo kyo. Soko ayolesezza ki? Njolesezza erinnya lyo abantu be wampa okubajja mu nsi. Baali babo n'obampa nze. Amakulu yasooka kwolesa linnya. Olwo nno abantu baweereddwa okubajja mu nsi balyoke baveeyo olw'erinnya. Singa teyasooka kwolesa linnya abantu bandimulemye. Teyandisobodde kulwanagana ne Setaani. Naye yajja amanyi kwolesa linnya. Linnya kyeryo. Bwe mutaddewo mannya, mugawakanira, mugamba gonna kye kimu. Njolesezza erinnya lyo. Abantu be wampa okubajja mu nsi baali babo. Kale erinnya kikulu nnyo. Toteekawo mannya. Kubanga bwe tuba tufunye ebbanga okusoma Bayibuli, tulabira ddala nga amawanga amakafiiri agatamanyi Katonda mwe mwatandikira olukwe olw'okukyusanga amannya g'abatuukirivu oba ag'abatukuvu. Okutandikira ku Yusufu, wuuno mpaka ku baana ba Isirayiri abana, Danieli ne banne, wuuyo ne ku Pawulo. Pawulo bwe yali ne Balunabba ndowooza mununula osoma waawo. Ne baagala bacyange erinnya lya Pawulo simanyi balyongereko bati Balunabba bamuyite simanyaani. Lukwe luli. Tebaakomaawo ne ku Mukama waffe. Boogedde mu maaso ga Piraato nti towandiika bw'otyo. Awandiika atya? Yabagambye omusajja talina musango mugaanye. Naye abo bagamba towandiika bw'otyo. Kitegeeza baali tebannaba kweteekateeka. Nga baagala empandiika eno wabeerewo kye bajjuzaamu. Kigenda okutuuka wano mu Uganda nga kyonoonese. Era kaakati kyayonooneka. Towandiika bw'otyo. Wabula ye mwennyini yeegambanga. Fe omusajja tetumumanyi. Piraato n'abagamba nti nze kyempandiise. Saabagamba nti talina musango. Mwatta waaki. Kaakati ate oba mwamutta. Mutawaana ki? Muleke empandiika nze kyemmanyi. Bwe bujulizi obutuufu ndina Mukama wange antwala bw'alimbuuza. Genda mu maaso. Olunyiriri olw'omusanvu. Kaakano bategedde nga byonna bye wampa biva mu ggwe, kubanga ebigambo bye wampa mbibawadde ne babiganya. Ne bategeera mazima nga nava gy'oli. Era mu olwo ebigambo bye yakola ki? Olw'omusanvu. Kaakano bategedde nga byonna bye wampa
biva mu ggwe kubanga ebigambo bye wampa mbibawadde. Njagala kukubuuza gwe wa Yesu, Jesus, Yesu, bye mukola ng'abagoberezi ba Yesu eyabibawa y'ani? Anti mutera ogamba nti Isa ye Yesu. Bigambo ki wano byayogera bye yawa abatume bye baakola bikwatagana namwe bye mwakola? Okusooka baayina linnya nga bababuuza linnya ki era maanyi ki? Mmwe muyina mannya. Ekyokubiri, tebaazina ku mazina, tebaasoloza ku ssente, tebaayina ngendo za kulamaga. Ebigambo bye yawa abatume bano bye bategedde nti biva eri Katonda era bibawadde bye biriwa? Bwe yali amaze okuzuukira yabagamba atya? Mmwe leero mukola ki? Pawulo kye yava abagamba ku luli nti mukwata ennaku n'ebiro n'emyezi. Abatume baakwata ku nnaku n'ebiro n'embaga n'ebintu byonna ebikolebwa mu nzikiriza ezitali zimu ezibaviiriddeko kati n'okuyiwa omusaayi. Mugenda kuttiŋŋana mu Yesu mumalaŋŋanewo. Owa Yesu ng'akyukidde owa Yesu. Kye nababuuza ku luli nti kaakati ono owa Yesu bw'akyukira owa Yesu munne amutumye y'ani? Ekyokuddamu kyali nti ye Yesu. Soma olunyiriri olw'omwenda olw'omunaana. Waliwo olwenjagala wansi awo batukuze kasootuukaawo baasi. Kubanga ebigambo bye wampa mbibawadde. Bigambo ki ebyo? Ne babiganya ne bategeera mazima nga nava gy'oli ne bakkiriza nga ggwe wantuma. Nze mbasabira abo, sisabira nsi wabula bo be wampa, kubanga babo era ebyange byonna bibyo n'ebibyo byange. Nange ngulumizibwa mu bo. Siri mu nsi nate, naye bano bali mu nsi. Nange njija gy'oli, Kitange omutukuvu, obakuumenga mu linnya lyo be wampa, babeerenga bumu nga ffe. Bwe nnali nabo nze nakuumanga mu linnya lyo be wampa, era ne mbazibira. Tekubulanga muntu kubo wabula omwana ow'okubula, ebyawandiikibwa bituukirire. Naye kaakano njija gy'oli, na bino mbyogera mu nsi, babe n'essanyu lyange nga lituukiridde mu bo. Mbawadde ekigambo kyo, era ensi yabakyawa, kubanga si ba nsi nga nze bwe siri wansi. Sisaba ggwe kubaggya mu nsi, naye obakuumenga mu bubi. Si ba nsi nga nze bwe siri wansi. Obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Awo wennyini w'oboddamu awo. Olunyiriri lwa 17 eyakatweyungako mu njiri ya Yokaana essula 17 n'olunyiriri lwa 17. Obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Watukuzibwa kubanga ffe tutukula lwa kigambo. Si mazzi, si byambalo, si nnaku, si mbaga, si kutambula wano na wali, si kugenda gindi. Kigambo kyokka Mukama waffe kyatandise nakyo. Bwe tusomye mu Makko ennyiriri 14 essuula esooka, Yokaana bwe yamala okuweebwayo, Isa n'ajja ng'abuulira. Teyayogera bingi nnyabo bulira n'obulago busaakire. Mwenenye mukkirize enjiri. Kimala ekyo. Ekyo kye kigambo kya Katonda ekitukuza omwoyo gw'omuntu, si mubiri. Naye olw'okubanga omwoyo gumaze okutukula, kaakati n'ebikolwa by'omubiri ne biryoka biba bijja, ne bibanga bipya. Ekisookerwako ddala ekikolwa ekisooka kwagalana. Kye kyasooka okulabikako nga Mukama waffe amaze okugenda alese abatume. Olwo abatume bateeka mu nkola kiri kye twasomye nti ebigambo bye wampa mbibawadde. Ekyasooka kussa kimu. Ne baba nga bassa kimu. Bannange mu Yesu okussa ekimu kuli ludda wa? Genda kuwumulamuko katono, tugenda kudda tutandikirawo wennyini. Ebigambo bye wampa mbibawadde, nabo ne babiganya. Bigambo ki ebyo? Tubisanga wa? Bwe yamala okugenda, bye tuba tuzimbako naffe. Mwe muzimbye ku ki? Muzimbye ku njawukana, muzimbye ku mannya, muzimbye ku bibiina,
muzimbye ku bulombolombo, muzimbye ku bino na bino okugenda okwesanga ng'ekintu ekkanisa mukyonoonye, mukiyingizizaamu ebirowoozo n'amagezi, kaakati muvumaganyiza ekkubo ery'amazima. Katukomewo. Daudi n'abayimbi tusaba Mukama abatwongerera omukisa olw'obubaka obwo. Obatukuze muki
mazima. Onyiri 17. Obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Nga bwe wantuma mu nsi, nange bwe nabatuma mu nsi, era nze netukuza ku lwabwe, nabo bennyini batukuzibwe mu mazima. So sisabira bano bokka, naye n'abo abanzikiriza olw'ekigambo kyabwe. Komaawo luddemu olwo lw'ofundikidde nalwo. 20. Sisabira bano bokka. So sibasabira bano bokka, naye n'abo abanzikiriza olw'ekigambo kyabwe. Amakulu bajja kugenda. Sisabira bano bokka kati mbafunye, basi maze okubategeka, ngenda kubatuma kati nange. Nkomawo gy'oli mu kitiibwa kiri kye nalimu nga sinnajja. Weewaawo ngenda kufa, ngenda kuttibwa, ngenda kuyiwa omusaayi ku lw'abano. Si bano bokka, kubanga waliwo waayogerera awalala n'agamba nti ekindeese nze kwe kunoonya n'okulokola kiri ekyabula, nga ye Adamu ne zadde lye. Kale wano kyava agamba nti sisabira bano bokka, naye waliwo n'abagenda okunzikiriza olw'ekigambo ky'abano. Ekibuuzo kyange kye nakubuuzizza, mu ddiini olimu kubanga wakkiriza. Ye bw'oba wakkiriza, wakkiriza ki? Kiki kye wakkiriza? Kubanga okukkiriza oyina kukkiriza njiri, n'enjiri eriko nannyiniyo ye Isa. Wakkiriza ni Yesu, Jesus, omanyi gye yatandikira? Kubanga wano mu Uganda Bayibuli ya Isa Masiya okutuuka wano mu Uganda mwaka 68, 1968 eya Yesu webale nnyo. Kaakati okuva mu 1968 okudde emabega mpaka ku bulokozi, linnya ki eryaliwo? Yobanga lyerialiwo kati liri ludda wa? Kale wakkiriza, oli mu ddiini, naye wakkiriza bigambo n'erinnya tolimanyi. Ky'oyina okukola, muganda wange ampuliriza naawe mwannyinazi, kaakati weenenye okkirize enjiri. Nannyini njiri ye Isa, ye yalonda abatume n'abateekateeka n'abagamba nti mugende. Bwe tuba tutambula olugendo lw'abatume, toyinza kundagako wantu wonna wonna we baazimba ennyumba, bakolere awo emikolo, batuule, balye, banywe, bagabane n'ebitiibwa. Nedda, baatambula butambuzi, buli muntu n'asaasaanira gye yagenda, naye nga bonna bakola omulimu gwe gumu: kuleeta kkanisa ya Katonda, kunoonya bakkiriza, kubazimba ku musingi gwa Mukama waffe Isa gwe yali atadde mu bo. Kyova olaba nti twayimiriddeko ku kyawandiikibwa ekigamba nti ebigambo bye wampa mbibawadde. Nabo ne babiganya. Baasi kaakati nze siri mu nsi, ŋŋenda, naye obakuume, kubanga ensi ngimanyi mbi. Abantu be bagenda okutwalira ekigambo bakambwe, babi, bazibu. Olaba tebatidde nange nze. Ate nga Katonda yagezaako nnyo okubikkula obubonero obumu okukakasa nti ono si muntu ng'abantu abalala. Bategere nti waliwo omulala amutumye, gwe babadde nga baweereza mu mateeka, gwe babadde balindirira. Baalinga basoma n'ebyawandiikibwa ebibategeeza nti Masiya alijja. Ne balyoka bateekateeka bino, ne bateekateeka abawala, ne bateekateeka embeerera, ne bazimba ebigo, nga balowooza nti Katonda alikolera ku birowoozo byabwe. Masiya n'ayita gye bali n'alabikako. Baba bakyali awo nga Mukama amuyisizza walala. Kyova olaba nti twasoma olunyiriri olugamba nti mu Nazaaleesi muyinza okuvaamu ekintu ekirungi. Olwo bano ssebo abakulu, ab'ebiteeteeyi, ab'ebitambaala, abakoola, abaki bonna bali eyo balindiridde, balindirira Masiya, kubanga kirabika ebiro binaatera okutuuka. Katonda n'akola kye baali tebalowooza. Kyova olaba nti baagezangako okumugamba nti tutegeeze, obanga gwe Masiya tubuulirire ddala, olituusaawo okutuleetera, okutubuusisabuusisa. Olwo mbu baagala kutegeera wa teyeeraga gye bali mu lwatu. N'alyoka bagamba nti emirimu gye nakola gyonna gyonna gye gitegeeza ebyange. Kale oba mukkiriza mukkirize, kuba yali amaze okulaba emitima gyabwe nga gituddemu obujeemu, obukakanyavu bw'eddiini n'ebitibwa byayo. Mukama waffe gye yali yamala okwogerako edda emabega ng'ayita mu nnabbi Isaaya, sisobola butali butuukirivu na kukuŋŋaana kwa ddiini. Kati si nsonga baayagalanga nnyo abategeeze muna gwe Masiya kiki. Ne Yokaana lumu n'amutumira nako
n'atuma abayigirizwa be mugende kwegamba yoyo tulindeko kiri kitya nabbi mukama waffe teyabaddamu butereevu nga bwe baali bazze n'ebibuuzo ebyo wabula yabagamba nti mugende mutegeeze Yokaana abaavu babuulirwa enjiri abazibe b'amaaso balaba abalema batambula abagenge balongoosebwa mwe mugende mumugambe nga ye Isa akimanyi kyayogedde na bano Yokaana bwe banaamutegeeza ajja kubikkulirwa era ekiseera kyatuuka Yokaana n'abikkulirwa n'ategeera nti wamma yooyo kuba tewali mulala yooyo baasi mukama naye Yokaana n'akomyawo obuweereza bwe baasi okukkakana bamutadde mu kkomera kale abatuwuliriza obatukuze mu mazima watukuzibwa na mazima kuba amazima gali mu kigambo ekigambo y'enjiri ekigambo abalina enjiri batambula butambuzi omutume atambudde wano mu Uganda kumpi ebitundu ebisinga obungi mu Bugisu enewaffe mu Basaamya mu Bizinga ayingiddeyo uyo mu Buganda mu Banyankole mpaka Kisoro mpaka Rwanda mpaka Kongo basi uyo n'atandika n'okulinnya ennyonyi amakulu omubuulizi w'enjiri agendera ddala mpaka neyo gye bayita mu masokolo ng'ekimutwala guli mugugu gwa Katonda gw'abalina ku mutima gwe bw'atuuka eyo n'ayogera bwogezi kigambo taba na kyambalo taba na bbaluwa taba na kintu kyonna wabula ayogera bwogezi nti mwenenye ayinza okuwa obujulizi ng'omutume waffe bw'alina obujulizi nze Kaswawuli n'ayongerako n'ebirala abatannatandika kigambo kino kye yaweebwa nga gwe wayebyeyo edda waweddeyo dda mazima ng'okakasa nti ono ye mutume era omuweereza wa Katonda yangu wakomangu mbaluwa ya Yokaana eyokubiri ebbaluwa ya Yokaana eyokusatu essuula esooka n'ennyiriri 5 tuli ku mulimu gwa Isa n'omutume waffe kwazimba agambye atya omwagalwa gyabwesigwa emirimu gyo gyonna gy'okolera abooluganda era abagenyi gitya abategeeza okwagala kwo mu maaso g'ekkanisa abo bw'onoobatambuzanga nga Katonda bw'asaanira omwagalwa gyabwesigwa emirimu gyo gyonna gy'okolera abooluganda era abagenyi abategeeza okwagala kwo mu maaso g'ekkanisa abo bw'onoobatambuzanga nga Katonda bw'asaanira onookolanga bulungi kubanga baavaayo olw'erinnya nga tebaweereddwa kintu b'amawanga. Nyigiriza olwo baavaayo lwaki era nga baavaawa? Olw'omusanvu. Kubanga baavaayo olw'erinnya eri gye baali b'amawanga. Kaakati Yokaana awandiikidde omwagalwa ono ng'amunyweza amugumya olw'omulimu gw'akola ogw'okuweereza. Abantu bano baavaayo lwa linnya nga tebalina kintu kyonna kye baweereddwa nga mmwe abalokole bwe musuubiza mu Yesu. Kiriza Yesu kiriza yetu atunda ennyaanya. Omuntu n'ayogera nga gwe batuga obutuzi. Se bw'abeera awalala ayogera bulungi naye bw'atuuka mbu kukuweereza ng'olwo amaloboozi gakyuka. Ng'era bw'olaba ab'emmandu ab'amayembe bw'abeera ebweru ayogera bulala, bw'ayingira mu nnyumba n'agalawo oluggi ng'akyusa eddoboozi ng'akubba olowooza nti muzimu oba jjembe, kumbe wayo ono gw'obadde naye ebweru ng'anyeenyanyenyaawo baziyita ndege ng'asamba ekisenge y'omu oyo. Naye bw'omusanga ebweru yeewombeeka munnange ovuddewa, oli mulwadde, nange najja kulwala wano, so ng'akukema omutegeeze byonna baasi ng'essaawa ey'okuyingira etuuka anti baggalawo n'omulaba ng'akugamba teweenyeenya, kuba akimanyi bwe weenyeenyanyeenya ojja mukwata ojja mutuukako eri gy'ali. Teweenyeenya wooli, bajjajja tebaagala kwenyeenya, nammwe bwe muli abalokole. Otegeeza ki? Bw'otyo bwe wakula walemala oba baakutendeka butendesi kwegamba
otiise abagoberezi bakuwe byoyagala ng'ow'amayembe oli. Bano baavaayo lwalinnya nga tebaweereddwa kintu era baamawanga. Yokaana awandiise ebbaluwa ey'okusatu agiwandiikira omwana we ng'alaba bambi omulimu gwakola mulungi nnyo, atambulira mu mazima. Oli gaayogeddeko Mukama waffe mwennyini n'agamba nti obatukuze mu mazima. Ekigambo kyo ge mazima, amazima tegakyuka, nga bwe gali toyongerako tosalako, gasigala mazima kubanga ga Katonda takyuka. Oba biro bya mpewo oba musana oba basigo go gasigala mazima. Kyenvudde njagala olunyiriri luno lwongere okukaatiriza ebigambo bye wampa mbibawadde ne babiganya. Ebigambo ebiri mu ddiini yo ani yabiwa omukulembeze w'eddiini yo? Okuteekawo emmeeza ne bateekako ekitambaala ekiriko omusaalaba, ne bateekawo n'ekibbo, ne bateekawo n'ebintuntu zino ŋŋoma. Bano simanyi bakebezi bakebera, bano simanyi baani. Ebigambo ebyo mwabijjawa? Eyabibawa yaani? Erinnya lye yaani? Luddemu olw'omusanvu. Kubanga baavaayo olw'erinnya nga tebaweereddwa kintu baamawanga. Tebaweereddwa kintu kyonna kya nsi nga Mukama waffe bw'asoose okusaba eri. Si ba nsi, n'olwekyo nange mbaleka mu nsi nkimanyi. Bajja kubeera n'obuzibu naye mbasabira bakuume. Nga nange bwe wampa amaanyi n'obuyinza mbadde mbakuuma okuggyako omwana w'okubula. Kale bakuume kitange. Era kyatuukira omukono gwa Katonda ne gukuuma abatume, ne boogera ekigambo wakati mu bugubi, ne babatiisatiisa, ne babakangakanga, ne babakuba emiggo okutuusa lwe baabatta ne bafa bufi, naye nga balemedde ku ekyo Mukama waffe kye yabagamba. Akola omulimu ogwo mu Uganda wano ogufaanana n'ogw'omutume Kaswabuli aliwa? Alemedde ku mazima ali luddawo? Mudduse ne Yesu ne mudduka ne Jesus. Ebbayibuli ya Isa Masiya esinga obukulu era eyasooka origino mugiganye. Tebaweereddwa kintu baamawanga mwe mutaddewo ebintu. Mutaddewo abateekawo ennaku, abateekawo simanyi ki, oli agambye nti obatukuze mu mazima. Mwe abantu mwagala batukuzibwe olw'obulombolombo bw'enzikiriza zammwe. Bw'otokola bw'oti simanyi kiki, ayibo ne mupangapanga ebintu mu mulimu gw'abandi. Omwana mwennyini gwe yateekawo omutukuvu mugutaddeko ebintu kubanga mwasoma. Olw'omwenda nawandiikira ekkanisa ekigambo, naye Diyotulefe ayagala okubeera omukulu waabwe tatukkiriza. Abo abaagala okubeera abakulu b'abantu ng'era ku luli bwe twasoma abakulu b'abantu namwe abakadde muwulire, abo tebakkiriza mu buli kiseera. Bwe wabaawo omuntu akola ekirungi mu mazima yeesowolayo mangu n'ayagala ateeke amateeka agateeke ku njiri. Onooteeka etteeka ku njiri onoogisobola yo? Mukama waffe agambye nti mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi. Kaakati gwe oneesimbawo n'osobola? Tojja kusobola kubanga era n'abaasooka baalemererwa. Mu ngeri ki? Tugende mu bikolwa by'abatume essuula 4 n'okutandikirawo. Agambye bw'ati atya: awo Mukama waffe bwe yategeera nga Abafalisaayo bawulidde nti Isa ayigiriza era nti abatiza abantu okukira Yokaana. Oli ludda waawo? Ngambye ebikolwa by'abatume essuula 4. Bwe baali nga boogera n'ekibiina ne bajja gye baali bakabona n'omukulu w'eyeekaalu n'Abasaddukaayo nga banakuwadde nnyo kubanga baayigiriza ekibiina era baabuulira ku bwa Isa okuzuukira mu bafu. Banjirinya egamba etya? Kuba nayo otera okubeera nayo. Yo eyogera etya ku nsonga eyo? Kuba yo ate yey'abannaffe abo bennyini ab'eddiini enkulu emeze n'envi. Eyogera etya mu bikolwa by'abatume? Ddala ddala eyo naye eri y'abatume oba baani abo? Tuli mu Vvanjiri bikolwa by'abatume essuula 4 n'olunyiri olusooka. Omutwe waggulu gugamba Peetero ne Yokaana bassibwa mu kkomera. Nga bakoze eki? Baba bakyayigiriza abantu ne zireeta
abasosolooti n'omukuumi w'ekiggwa kya Katonda n'abasaddukaayo nga batuyidde olw'okulaba nga bayigiriza abantu nti eriyo okuzuukira kw'abafu. Komaawo oddemu kubanze njagadde kutegeera vanjiri nnyo eno yo yaliwo ddi, kubanga olwaleero tulina abasosolooti ate ne kululi abalwanyisa Petero ne Yokaana yo ebayita etya? Baba bakyayigiriza abantu ne zireeta abasosolooti, ekitegeeza baaliwo dda. Wamma ne zireeta abasosolooti n'omukuumi w'ekiggwa kya Katonda n'abasaddukaayo nga batuyidde olw'okulaba nga bayigiriza abantu nti eriyo okuzuukira kw'abafu, olw'okulangirira nti Yesu yazuukira mu bafu. Kaakati obanga bali abasosolooti baaluli baalwanyisa Petero ne Yokaana, bano abasosolooti baaluno kaakati baate Yesu baamukkiriza ddi? Tolabanga olukwe lwa Setaani luli mu kyama, kuba bali abasosolooti baalwanyisa abaweereza ba Yesu. Banjirinya bwegamba bano abasosolooti abaliwo leero ate bo Yesu bamusembeza ddi? Awo ewali enjawulo y'amannya. Bamusembeza ddi? Eyabamutwalira yaani? Kubanga mu Isirayiri temubeerangamuko musosolooti. Naye obanga ekigambo busosolooti kitegeeza omuweereza wa Katonda nga bakabona be tusoma eno, kitegeeza Bayibuli etutegeeza nti bakabona tebakkiriza Mukama waffe era tebaamwagala, baamulaba ng'omukyamu era omulabe w'emirimu gyabwe. Teri na lunaku n'olumu lwe beenenya. Leero bwe tusanga kabona ng'ayigiriza mu linnya lya Yesu, tetumutegeera butegeezi nti era y'oli. Awo wali ekyama ekiri mu buziba, naye lwakubanga vanjiri nnya yiino yo yennyini yeeyogera sinze. Bayibuli ebayita bakabona abaali abalabe ba Mukama waffe, tebeenenya nga waali. Banange yamala kuvaawo ne balyoka beenenya? Nono oyinza okukisika ne kijja bwe kityo kweri? Bakabona baamala kulinda Mukama waffe aveewo ne balyoka beenenya, bagenda bugenzi mu maaso na kulwanagana na nteekateeka ya Katonda. Kale emitala weeri bakabona be basosolooti. Oba mu nnyambala Mukama waffe yabagamba nti mugazi yafula kuteeri naki n'amatanvuwa. Kaakati eno era byebiteeteeyi byolaba biringa ekkanzu, kiringa gomasi, kiringa kwegamba ki. Oyinza okitunula ne weebuuza dizayini ki eyatunga, yaliko mwoyo ki? Kale be bamu abo eringa kateni alinga eyeebise empewo tekitegeerekeka. Kale bakabona ku sayidi eri be basosolooti ku sayidi eno. Amakulu omulimu gwabwe guli gumu ogwo, kuwakanya nteekateeka ya Katonda. Naye bwe tulaba nga olwaleero beesimbyewo ssebo era be basinga n'okuyimba emmisa, n'olabira ddala wamma kwegamba obulimba obuwedde emirimu. Baba bakyayigiriza. Baba bakyayigiriza abantu ne zireeta abasosolooti n'omukuumi w'ekiggwa kya Katonda. Tewali kiggwa nga kya Katonda, ako baakalongoosaamu bulongoosa nga bakwatibwa ensonyi okugamba n'omukuumi w'ekiggwa kya Setaani. Katonda tabeera mu biggwa. Era bw'osoma eri mu Danyeri, Mukama waali batuwadde ekiseera nti aligulumiza Katonda w'ebigo. Kati ebyo ebigo ebiggwa Katonda tabeera omwo. Naye baalaba nga kijja bakuba ne bakalongoosa ekiggwa kya Katonda. Katonda yali abaddeko mu kiggwa ekyaddi. Baba bakyayigiriza abantu ne zireeta abasosolooti n'amagandula gaabwe n'omukuumi w'ekiggwa kya Katonda n'abasaddukaayo nga batuyidde olw'okulaba nga bayigiriza abantu nti eriyo okuzuukira kw'abafu. Katologo gwali musango. Omuntu bw'akusuubiza naga nti munange eriyo okuzuukira kw'abafu, olwo abazizza omusango. Gwerinda bulinzi olabe abanaazuukira, ate naawe weegombe okuzuukira, kuba ly'essuubi lyaffe ffe lye tuyina, bwe buwanguzi. Kyova olwa nti Mukama waffe yazuukira. Londeriremu olwo.
baba bakyayigiriza abantu ne zireeta abasosolooti n'omukuumi w'ekiggwa kya Katonda n'abasaddukaayo nga batuyidde olw'okulaba nga bayigiriza abantu nti eriyo okuzuukira kw'abafu. Kubanga emizimu tegyagala abantu bazuukire olw'ensonga anti gye gibawa emmaali. Bw'ogenda n'owongerera omuzimu ne gubaako kye gukukoledde anti bo baba bakkiriza nti omuntu oyo yafa. Kati omuzimu gukomyewo gukola mu ssabo lyabwe. Kakati ate omuntu ono bw'azuukira kitegeeza omuzimu gunaaba tegukyaliwo. Obwo bwe busungu bw'eddiini. Tebaagala omuntu azuukire kubanga mu ssabo ekikolamu mizimu. Kakati abantu bwe banaazuukira tamasabo ganaabaawo. Era abantu kwegamba oyinza okutuuka awantu wakooti naye Katonda wakaswabuli ogulumizibwe. Okugamba abantu nti eriyo okuzuukira ekyo ogwo mutawaana guleeta omuntu ng'atuyidde. Ekimutuyiziza kyekyo. Kuba babadde bamanyi nti mununule bwafa nga banoonya omuzimu ogwo nga baguteeka mu kiggwa. Baasi olwo ebiggwa nga bijjula emizimu nga gibawa amaanyi okukola omulimu ogw'omu kiggwa. Kakati bw'ona ozuukira n'omuzimu gunaasigalayo mu ntaana kyekyabanyiiza abo. Olw'okulangirira nti Yesu yazuukira mu bafu ne babagombamu obwala ne babasuula mu kkomera okutuusa enkya kubanga obudde bwali kawungeezi. Kyokka ku baali bawulidde ku bigambo bangi ne bakkiriza. Olwo omuwendo gw'abasajja kwe kuwera 50,000 nga tebatidde si nsonga babali bubi naye balaba ng'ekigambo kiwoomera emitima gyabwe ekyogerwa abatume Petro ne Yokaana. Ddayo mu Bayibuli ebyo ebyekiggwa bitusesa busesa nabyo. Kiggwa kya Katonda. Katonda abeera mu ggulu abeera mu biggwa. Amasaba agaweera emirimu. Tandikirawo. Tuli mu Bikola by'Abatume Ssuula 4 n'olunya olusooka. Bwe baali nga boogera n'ekibiina ne bajja gye baali bakabona n'omukulu w'eyeekaalu n'abasaddukaayo nga banakuwadde nnyo kubanga baayigiriza ekibiina era baabuulira ku bwa Isa okuzuukira mu bafu. Ne babassaako emikono ne babassa mu kkomera okutuusa enkya kubanga bwali buwungedde. Naye abamu bangi abaawulira ekigambo ne bakkiriza. Omuwendo gw'abasajja ne baba nga 50,000. Awo bwe bwakya enkya abakulu n'abakadde n'abawandiisi ne bakuŋŋaanira mu Yerusaalemi. Ne Ana kabona asinga obukulu ne Kayaafa ne Yokaana ne Alexander ne bonna ab'ekika kya kabona asinga obukulu ne babateeka wakati ne bababuuza nti maanyi ki oba linnya ki eribakoza mu ebyo. Ye lwaki baagenda bangi baali batyaki? Bano abantu bali babiri bokka. Naye ne mulaalika kyalo kiramba famire yonna. Kabona asinga obukulu, abakadde, ab'ekika kya kabona asinga obukulu, abakuuma ebiggwa, abaani bantu babiri bokka bati. Ako ke kabona akategeeza nti ekigambo kya Katonda kinyeenya emizimu n'egiri mu ttaka ne givaayo. Bantu babiri bokka bati. Ate muli bakulu mulina n'obuyinza. Ekyo ekibuuzo kyokka kyokka ekyo mwe mwava ogubiina ogwo gwonna. Maanyi ki era linnya ki? Mwabanafuye erinnya. Omutume Kaswabuli yaweebwa njiri na linnya. Mulinafuya ne mugamba ekikulu omanyi teyasoma kale erinnya nalyo lyetaaga kulisoma busomi. Nze wanjala eriya. Kati ekyo kikutwala mu ssomero. Osome erinnya lyange. Mbadde olyogera bwogezi. Kale omutume teyasoma naye alina erinnya. Eryateekesa ba Petro ne Yokaana mu kkomera. Erinnya lino mwe muli amaanyi n'obuyinza ag'obulokozi bw'oggwe. Kyogera nti Yokaana awandiise yaliwo ng'alaba mu biseera bye yali akyali mutoototo naye kaakati awandiise ebbaluwa yino. Agambye nti okola bulungi omwagalwa. Olw'emirimu gyo gy'okola ng'osembeza. Abo b'osembeza baavaayo nga tebalina kintu kye baweereddwa. Nga naffe era baamawanga baaleka byabwe ne bajja olw'enjiri eno gye twaweebwa gye tubuulirwa gye twateresebwa. Kati amugumya amunyweza amukakasa nti kyokola kyekyo kyennyini
bw'onoobatambuzanga ng'amazima bwe amakulu bw'onoobazimbanga batambule olugendo lwabwe nga bali mu linnya eryo mwerinnya muli futyanse ne mutamanya nti luli lukwe lwa Setaani ng'akimanyi nti abantu balikyukira Katonda nga bayita mu linnya lino. Kaakati kye mba nkola bano abalyogera kambajjewo nsitule erinnya eddala abantu bajja kukkiriza era mukkiriza erinnya lya Yesu eritaliiko kye liyambye. Abantu ne babonaabona, emizimu ne gibatawaanya, endwadde eza buli ngeri, ebirowoozo, empisa ezitali zimu, buli kimu ne kyetuuma mu muntu nga n'erinnya lya Yesu weeriri naye nga talina mirembe. Onookola otya gwampuliriza? Baavaayo lwa linnya, naawe onoovaayo olw'erinnya. Omutume Kaswabuli talina kyakusuubiza, nange talina kye yansuubiza, wabula tusuubira bulamu butaggwaawo. Tulindiridde Mukama waffe Isa Masiya kudda, kyekyokka ekyo. Ampuliriza muntu munnange, onoovaayo. Mu njegereza Setaani zinakugamba amawanga, ennimi, ebika, ebyobufuzi n'eddiini. Onoovaayo mu bintu ebyo kweri? Si bansi nga nange bwe siri wansi. Ebyo byansi, bya mubiri, ku nkomerero kufa. Baba ne basuze mu kkomera. Abantu 15 balokoleddwa. Kaakati bano beebuuzisa maanyi ki, linnya ki? Peetero yayogera atya? Olunywa olw'omunaana. Awo Peetero bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu n'abagamba nti abakulu b'abantu n'abakadde bwe tubuulirizibwa leero olw'okukola obulungi omuntu omulwadde ekimuwonyezza, mutegeere mwenna n'ekibiina kyonna eky'Abayisirayiri nti mu linnya lya Isa Masiya Omunnazaaleesi gwe mwakomerera mmwe, Katonda gwe yazuukiza mu bafu, ku bw'oyo ono ayimiridde mulamu mu maaso gammwe. Oyo ly'ejjinja eryanyomebwa mu abazimbi, erifuuse ekkulu ery'oku nsonda, so tewali mu mulala bulokozi, kubanga tewali na linnya ddala wansi w'eggulu eryaweebwa abantu eritugwanira okutulokola. Tewali. Kaakati gwe teekawo. Omutume wuuyo owa Isa Masiya mu Uganda akugamba tewali, naye gw'ogamba weeriri. Bannange, munaawakana ne Katonda munaamusobola? Onoowakana ne Peetero agambye tewali, gw'ogamba waliwo. Bannange, oyo omwoyo aba akyali omu. Ono agamba nti tewali, n'ono agamba nti waliwo. Tutwale kyani? Nga kino kyawandiikibwa dda nga n'eddiini eziyitibwa enkulu mu Uganda tezinnatuuka, n'okubaawo nga tezinnabaawo. Mwaka ndowooza guli eyo gwa 45 tugenda mu 6 eyo wansi. Naye kansuubire nti wano baali baakatandika butandisi wano Peetero. Kamwafa agenze emyaka 33 n'ekitundu agenze. Wayise ennaku ntono nnyo ndowooza nga mwezi gumu n'ekitundu awo, kuba baamala ennaku 40 nga abalabikira okuva ku myaka 3 n'emyezi 33 n'emyezi 6. Basi bwe yamala okuzuukira n'abeerako nabo ennaku 40 n'agenda nga bamulaba ne beggalira nga batya kiki ekinaddirira. Mukwano gwaffe agenze, tunaakola tutya? Naye nga bajjukira nti yabagamba temusooka kuva wano, mulinde okusuubiza kwa kitange. Baba bakyali awo ennaku 9, enkeera 10, embaga emaze okweteekateeka eyidde bulungi nnyo. Buli muntu azze okuva eno n'eno n'eri nga boolaba abagenda e Makka, kuba kino kyali kinene nnyo okusinga ekyennamugongo, nga boolaba abantu mitwalo na mitwalo. Peetero n'ajjula Omwoyo Omutukuvu ne banna abalala n'ayogera obubaka okukakana nga bubaviiriddeko okugenda mu kkomera. Bafunye Omwoyo Omutukuvu kati. Bayibuli egambye omwagalwa ng'asoma nti Peetero bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu n'abaddamu nga tatya. Mutegeere mwenna mu linnya lya gw'ogamba nti nalino nalyo bw'olyogera tewali mutawaana, olwo ng'okakabana n'amateeka, okakabana na bino, sapuli mu bulago, simanyi nnyumba ya Katonda, teekako n'ekitambaala kinene. Bannange, omusango guugwo gujja. Anti Mukama waffe agambye nti talijja mu musango. Kaakati gwe salawo oba ogenda mu musango, genda wekka. Naye nkyali ku kyawandiikibwa kino, baavaayo olw'erinnya. Bafilipi 3:17.
bino bye bibatawaanya kakati ekiri eyo mukiwu yeebazibwe Katonda akaswabuli. Mukama waffe yagamba nti ennyumba bwe yawukanamu yokka erigwa. Kakati eyawukanyemu Omukatuliki yasooka kwawukana na Protestant, wuuyo. Kakati nabana abanajja enkya tebajja kuyimirira. Enjiri keefulumye temujja kuyimirira. Apaana. Ono bw'anakkirizanga enjiri ng'emizimu egimubaddeko nga gijjeeyo mu Yesu nga gyongera kubatabula. Buli anaawuliranga enjiri nakkiriza ng'emizimu giddukireyo mu Yesu nga gibatabula mpaka mutegerekeke nga muli balimba. Katonda tayinza bagumiikiriza n'obulimba bwammwe. Mujja kulwanira obusente obwo n'ebitiibwa mpaka mutiŋŋane ensi yonna etegere nti wamma Yesu temuli makulu. Soma. Tuli mu bbaluwa y'Abafiripi essula 3:17. Abooluganda mugobererenga wamu nange. Owa Yesu ayinza kuyita ani owooluganda? Sookera ku ddiini enkulu. Omukatuliki bw'ayita Omuprotestanti nti owooluganda aba ayogera mazima. Munnanfuusi. Obo si munnanfuusi. Yes. Mukama waffe bwe yayogerako. Omuseveniside bw'asanga omulokole bano ab'ebidongo n'amuyita owooluganda, olwo aba ategeeza ekyo kyennyini. No. Kuba yakimanyi nti bw'otakwata mateeka toli mulokole oba toli wa mazima. Noono ow'ebidongo agamba nti mwe muli mu bikadde, ffe tuli eno ndombolo ya Yesu. Bali bakuba ebidongo ne bayimbira Yesu, nabano bakuba eŋŋoma ne bayimbira Yesu, naye amateeka gali wakati awo ng'ekisenge ekyawula bano na bano. Ate Mukama waffe kye yajjawo yamenyawo ekisenge ekya wakati ekyali kitufuukidde ekizibu nga tetuyinza kutabagana. Kaakati Pawulo bw'agamba nti abooluganda, gwe owa Yesu tosooka kweteekamu. Kuba wano yali awandiisa ebbaluwa ng'agiwandiikira abooluganda be yatwalira enjiri ab'e Filiipi. Kati gwani gweyita owooluganda okujjako okukyogera ku mumwa naye nga munda mulimu kirala. Soma tubone. Eyakatuyingako tuli mu Bafiripi essula 3:17. Ayogera atya? Abooluganda mugobererenga wamu nange era mulabirenga kwabo abatambula nga bwe muli naffe okuba ekyokulabirako. Kubanga Pawulo Mukama yamuteekawo ng'ekyokulabirako eri ab'amawanga abaali tebalina Katonda, balina mizimu. Kaakati Pawulo bw'atutta enjiri, oyo kyekyokulabirako ekirungi nga Mukama waffe mwennyini bwe yali baddewo. Singa yaliwo mu biseera bya Pawulo, era abantu bandirabidde ku ye mwennyini, ng'era n'abatume abaaliwo mu biseera bya Mukama waffe era bwe baatwala ekyokulabirako ekya Mukama waffe. Yayigiriza atya? Ekigambo ekinsanyusiza omwagalwa kyasomye nti byonna bye wampa mbibawadde. Ebigambo bye wampa mbibawadde. Nabo babikkiriza. Kyova olaba nti eri bw'aba abasiibula agambye nti nga mubayigirizanga okukwata byonna bye nabalagira mmwe. Bana ng'abatume kye baakola. Tewaali kintu kyonna ku bino ebiriwo mu madiini omutume kye yakolako n'ekimu. Tewali. Wabula baayogera bwogezi kigambo mu linnya lya oyo limuwadde amaanyi kati mulamu. Naye mwe musooka kukuba nduulu ne mukola bino era mbu mu linnya, naye okugenda okwesanga nga siri eri omulokozi n'ebyo mukola biri bweru. Ebyo byonna mubikolanga naye nga munda mulina kye munoonya. Kiyitibwa ki? Owooluganda kaatutegeeze. Olunyolo 18. Kubanga bangi abatambula be nababuulirako emirundi emingi, ne kaakano mbabuulira nga nkaaba amaziga bangi nga be balabe ab'omusalaba gwa Masiya. Obungi bwammwe kye kikakasiza ddala nti muli balabe kale. Enkomerero yaabwe kwe kuzikirira. Mubeere bangi naye nga mugenda mu kuzikirira. Ffe katubeere batono naye nga tukutte ekkubo eritwala mu bulamu. Katonda waabwe lwe lubuto, anti bye bibalwanya. Era ekitiibwa kyabwe kiri mu nsonyi zaabwe, balowooza bya mu nsi. Amakulu ku lunaku luli ziriba nsonyi. Mulinoonya we muddukira nga temulabawo. Olwo nga muswadde. Eggulu nga libeegaanye. Muveewo wendi mwe mwenna abaakolanga eby'obujeemu. Ne mulyoka mutanula okwogera. Tetwakolanga bino na bino mu linnya lyo. Okusooka nga n'erinnya lyennyini talimanyi. N'ebyamagero bye mulowooza nti biweesa omuntu obutuukirivu nti tetwawonyanga abala.
simanyi tetwakolanga bwe tuti simanyi tetwakolanga bwe tuti edda bayogezanga nnyo ebyamagero naye kaakati bagenze baggwamu amaanyi abalokole kati ebyamagero tebakyabyogeza nnyo sebo mununule bw'olibanga otambulatambulako eyo tewali mulokola akyafufula ku byamagero ate bibadde nga gyebiri babadde bakolanga katemba oli najja nga okugulu kulebera bwe kuti n'omuggo ne bayimbamu emirundi ebiri baasi nga yeegwisa nga bamuggyako emigo kumbe mulamu mwennyini bakola kalyoki byonna bitegeerekese kati ebyamagero tebakya kyobalaba nti mu kifo ky'ebyamagero ebyokuwona kati basuubiza bya bugagga kuba kiri bakikyadiba olwa20 agamba ati kubanga ffe ewaffe mu ggulu era gye tulindirira omulokozi okuvaayo mukama waffe Isa Masiya aliwanyisa omubiri ogw'okutowazibwa kwaffe guno ogunyoomebwa okufaananyizibwa ng'omubiri ogw'ekitiibwa kye gw'ayina kati ng'okukola okwo bwe kuli okumuyinzisa okussa ebintu byonna wansi we kyekyo kyennyini ewaffe wa luddemu kubanga ffe ewaffe mu ggulu kati tetulina kiseera kikusuubiza kibanja ku nsi genda okole n'emikono gyo ofune oba kibanja oba poloti oba onoozimba oba toozimbe naye tukutte ekkubo ligenda mu ggulu tetulina biseera kukusuubiza mmotoka oba pikipiki kubanga olugendo lwe tukutte ate ebyo si bye tukozesa okutuukayo naye mwe abalokole be mukozesa yesu agenda okukuwa omukisa olwaleero bakasitoma ojja kufuna bangi abalokole be bokka balina ebintu bye batunda mu nsi muno ndaba n'ab'emmando nabo batunda ate be basinga n'okutunda kati tuvuganye nabo ffe tubeere n'omulokozi tuvuganye na bano nedda ewaffe mu ggulu gye tulindirira omulokozi okujja era nga bwe yabagambye eri mu njiri si bansi yensonga lwaki nange mbaleka mu nsi obakuume mu nsi omujjudde obukambwe bwa buli ngeri kubanga ensi eri mikono gya mubi Setaani bajja kulwanyisibwa bajja kukolebwako naye banyweze bagume batuukirize kye mbatumye batuukeko wano na wano na wali Dawudi ajjeko wano ku Victoria ateeketeeke eddoboozi lituuke ebuyende ewandokero lidduke lituuke namayembe wa Feibe liiryo ligenze ne mu bizinga kati tufuneyo baganda baffe si bansi naye kye bakola ng'ekigambo kyetaagisa abali ku nsi okukiwulira bakyuke nabo babe nga tebakyali bansi kati omuntu owo agenda mu ggulu omusuubiriza ki ebyoku nsi weewaawo mu nsi Mukama yatuwa n'agamba nti ataakolenga mirimu n'okulya taalye tukola era tulya era bwe tuli naye si kwe tutadde omusingi tukyali mu Bafilipi essula 3:20 lugamba lutya kubanga ffe ewaffe mu ggulu era gye tulindirira omulokozi okuvaayo tuli ku stage kati tulindirira anaatera okutuuka mukama waffe Isa Masiya aliwanyisa omubiri ogw'okutowazibwa kwaffe nga bwe mubadde nga mugamba nti mwe abalokole kakati mwe abalokole temufa ndaba namwe mujjaku ekyo kyoyogera tukimanyi nnyo emibiri giddayo mu nfuufu naye ate waliwo emibiri emirala gye tugenda okwambala akabonero ako eyasooka okukatuteekerawo ye mukama waffe yawangula amagombe n'okulumwa kw'okufa Bayibuli bw'egamba kati tulina essuubi eryo ddamu muffe kyetuva twogera ekigambo nga tetutya nedda n'akatono ng'era Peetero ne Yokaana tebaasobola kutya kibiina so nga munange kyali kinene omukulu w'ekiggwa omuntu okubeera n'obuyinza obukuuma ekiggwa se bamaanyi abana mangi teekako omukulu n'abakadde ab'enzikiriza ezaaliwo teekako bakabona bennyini teekako ekika ky'akabona omukulu ekyo kirina kubanga kyali kinene nnyo naye Peetero teyatya si nsonga yabalaba nga batuuse oba baali bawanvu nnyo oba baali banene oba baali bambadde batya bwe yajjula omwoyo omutukuvu n'abagamba nti bassebo temugezaako okutusala mu maaso nga mulowooza nti tunaakyusaako ku kino kye tulina n'ayogera erinnya n'abagamba nti gwe mwatta mmwe kannyumira nnyaako soma kubanga ffe waffe mu ggulu gye tulindirira omulokozi okuvaayo mukama waffe Isa Masiya aliwanyisa omubiri ogw'okutowazibwa kwaffe guno gwe munyoomerera n'otunula n'ogamba nti naye kaswabuli oyo ataasoma otunuulira mubiri naye tomanyi kiri munda
okufaananyizibwa ng'omubiri ogw'ekitiibwa kye ng'okukola okwo bwe kuli okumuyinzisa okussa ebintu byonna wansi we. Byonna biri wansi we. Yagulumiza Katonda kuba ye yamutuma. Ne Kaswabuli kyakoze wano mu Uganda. Agulumiziza Isa nannyini njiri. Erinnya lituuse gy'oli. Ky'olina okukola kiki? Weenenya omwagalwa. Jangu tugende. Jangu ffenna tubeere ku siteegi. Tulindirire Mukama waffe wuyo anaatera okudda. Gye tulindirira omulokozi okuvaayo anaatera okudda nga bwe yasuubiza. Byonna bye yayogerako bimaze okutuukirira. Muliraba entalo, muliwulira entalo, na bino buli kye yayogerako kituukiridde. Ekisigalidde ye ggwe. Agumiikiriza ggwe gw'agumiikiriza. Muganda wange oleme kubulira wamu n'ensi naye obulamu bwo bukwekebwe Mukama waffe Isa Masiya. Ku lunaku luli oweebwe omubiri ogufaanana n'ogugwe mu kitiibwa okutuula mu bwakabaka bwe. Tokyagala ekyo. Olaba nga waliwo ky'ofiirwa. Tukwegayiridde lunaku lwa Mande osanga Mukama ng'ayagadde tunaabeerayo n'olunaku olulala. Naye nga tonnasuubira endala ezinaddirira. Weenenye okkirize Isa. Ebibi byo bikugibweko ozaalibwe omulundi ogwokubiri okuyitibwa omwana wa Katonda. Mukama ng'ayagadde tunaabeera nammwe. Tubalamusizaako nnyo. Mweraba. Webale nnyo oluganda olw'olunaku olwaleero. Nze mbajjukiza bujjukize ennamba z'amasimu naddala mu abakatuyungako wano ku puroguraamu y'enjiri ya Isa Masiya. Ennamba ya MTN ojja kukubira ku 0773 219 31. Airtel ojja kuba ku 0753 91 78 85. Mwebale okutuwuliriza. Olunaku munange lubaire lwa balaza era nga n'olwigulawo munaku daife eisatu de tuba wano ku Victoria FM nkwendeza okubaayo obulungi ate era nga olowooza ku ekyo ky'ova okuwulira munange otabeeyo ate waaba n'ekikubuzaabuza nze ekinnuma kirala nti ate enjiri ng'enda eyinza okwogera ate yaaba yayida yakukoba abombaidde ate iwe jja n'ekyo ky'owulire kubanga obulokozi bubwo tibwoyo akuliira ine. Mbaire ali ku lwange David Mukisa okubanga nteekateeka porogulaamu eno ndidde nti Katonda tayinza kulemererwa nga abita mu kigambo kye ku lunaku ludaba lwakusatu muganda nga munole ayida kuyiira wano n'amawulire amalungi agatusanusa nga gaida eriifo otegeeza nti bangi mulokoleibwa nga mubita mu kigambo kye. Mobile okwaya ke twongereyo twagaana ne olunaku lida kuba lwakusatu. Mweraba. Olunaku lujja eggulu n'ensi lwe birivaawo n'okuwuuma okunene buli kimu kirisirika. Olunaku lujja eggulu n'ensi lwe birivaawo n'okuwuuma okunene buli kimu kirisirika. Olunaku olwo gye luli ebyo by'olowooza tebirikuyamba n'eddiini yo gye weesiga ku lunaku olwo erikwegaana. Olunaku olwo gye luli ebyo by'olowooza tebirikuyamba n'eddiini yo gye weesiga ku lunaku olwo erikwegaana. Olunaku lujja eggulu n'ensi lwe birivaawo n'okuwuuma okunene buli kimu kirisirika. Buli muntu aliba ku lulwe. Abawuliriza mwenna mumanye kino. Olunaku lujja eggulu n'ensi lwe birivaawo n'okuwuuma okunene buli kimu kirisirika. Olunaku lujja eggulu n'ensi lwe birivaawo n'okuwuuma okunene buli kimu kirisirika. Olunaku olwo gye luli ebyo by'olowooza
mwesiga